Kakuwa nori yako tugende. I think this time I'd rather go with you. Kari kati yao banaye. All the way tugende. Rather go with you. Oh, kaimba kuzamza msajja wange bad. Ngadodo meromo. Bad bad through the South African. Bad bad through the Sahara, eh. Tugende maso. Yakambe temumutumira mumuita yero mumukuba. Ah, ni pasuku yaita danga, yaita budanga na mukubira kutivi. Mwe mukuba bad in the bad simukuba. Ekikuru kyabyo nachi manyi. Wabula banaye wa awo. How is there? Eddie, how is there? That's good, mate. Obanze same ko wansa obenji. Katsembe da yoke mabega. Njagala nkutwale jengenda. No going to the agenda of causes. Kato, I just like to cause something you take it here, Kato. Ain't no magic gabani. Ngabuli kampo meranka kuwa nori yako tugende. Nenga ye wounds the same. Kati labida wano. Labida wano. Mukasa, you visible? Yama, yeah, where's Kamye Nyo? Avata abuza ni manager wa Mukasa. Nizo mwenyini sebo. Nizo manager wa kuba. Sebo unjone Mukasa, tiba ina anja ulo. Tiba nuka wali seto veri nye nyonyi. They are their own manager. Mujia? Eh. Hey. Lugende. Lugende. Obando ya dukwata. Obando ya gara dukwata. Uno mulundi ze sikuleka. Uno mulundi ngenda nawe. DJ Medi Case. Sharma mshaga. Sharma. Mshaga. Nero mwenda. Ha? 90.4 Dembe FM Muziki Neviko Zimba is a talk and talk show. Eda chikazidi abidi mwemezi sekusa wenyezo kumachago na korwari no. Tuwagalo kubeira nga tubabu zako. Yona jemuli jemusinzi de. Okubeira nga ate echinchino mochi uliriza. Nte how you doing? Eye mwemele kubeira ko. Abantu betuli na woku YouTube live. Kasuku live. Eye abantu tugenda kati mbantu bisatu. Abali ko live abatulaba tuyanzanyo tuyanzege atenga nabantu abali ku radio wonawo msinzi lokubiranga mutulaba notuliriza tubabuzza ko nyo kumachagona ko Rylon to what's the shoe, what's the shoe man. It's a talk and talk show, full house. Nina msaja wange Jenkins Mukasa, yes, hot lubala like pepper, yeah, Jenkins buza ku bantu abatulaba abatulaba na batuliza mwena mwena mwasuze mutya wetuli wando tutumbu dengera buli jo tubatu sekiri mugwanga mu entertainment. Okay, amudiride Eddie Sendi Sendi Kadiwa, CEO Alwater, CEO West Records, PRO Hardware World, atenga Regina Gardens, marketing director, event manager, events manager Georgina Gardens. At a send events. Owner. CEO. Hey. A man of very many hats. Overam to the knock vote. Saturday a wedded to Wadi Wava and the Manoza Waduka. Naye a Chirunji Wadi. A Rabanai show your knuckle Wadero. Sendi at Suviza. Ntulira try to get no Kubaga Shomba. Yabi Kakobu Visi. Okay, na munyiga. Na yerero. Na yero achi. Ari unlimited and censored. Na yero achi. Ate goi, wali wekweka kamera. Sebo. No sekena wansi we meza. No kwa neri. No daube. Na idare mwami mkasa wewa levyo na. Ha ha ha. Mkasa wewa levyo
Echirunji sendika video ya tula na akurachi na galaba. Elane mu video we mwabe langayonga mweko mwabwa manejioni. Tuwabibuli na vyo na. Na enga kori wansi wa antene. Ah, tewali muzibu. Tewali muzibu. Tewali muzibu Echirunji. Sendi wabila batu wabila. Neche nazuro chimanyi. Kenzo ya kugemanyo. Omusajja emyaka etano mabika wali obumbu ja. Mbamu chiramu. Neka tu wame kweka kame. Ate ya man. Ate ya man. Musajja afekati omundu ya gaya ya siga zao. Gwetuwa siga zao wano. Ye bat. Aba yee. You run a jacket. Naenga kasuku kuku wazabanga sema nengene. That's me here, man. Wengeno kumiranga. Nze boss wano. Nze boss. Nze mvuge chintu. Nze kizikiriza antu kuogela na hivisiga dek. Otherwise, tuwaga loko waza sponsor wa Fe Hardware World. Supermarket yevi zimbisiwa. Wotari. Uncle Simon natu gamanti. Wabula. Mponyeru sekeru wa sendi. Petisobo kakobao. Nea damuna kubira. Te ya damu. Ila nga sega wabe ya gama. Nganji, Uncle Simon. Braza, braza na ya time wa mutawanya. Hadu ya wali, jo, ohulide, ohulide. Abati, kankola, kantuka. Eso. Abati, ulirizaba runji, orunaku, orwalero, njagala, okweba, zaba, sponsors, wafiaba, Hardware World, supermarket, yebi zimbisibwa. Nganjagala okwongera obategeeza ti embeera y'ebyensimbi teyimiridde bulungi. Naye bw'obanga olina ekirooto eky'okuzimba, nsaba owandiike ennamba y'essimu. Ngenda gisoma emirundi ebiri kati ne mu maaso nga tumaliriza mention eno. 0772 721 246. Ennamba eyo y'essimu osobola ogikubako nokugula wa account. Account yene kuyamba etya. Nosonda sente zo mpola mpola. Kino kikola nnyo ne bobera ng'oli bunaayira, ne bobera oli Abu Dhabi, ne bobera oli Dubai, ne bobera oli Qatar, oba oli Oman, oba oli Bungereza, oba oli Australia. Owereza yo sente zo mpola mpola. Kati wotuko gamanti badani njagala kuzimba. Ng'ogenda ng'ojjayo ebintu bya bukadde na bukadde byonna. Ate abantu bafuna nnyo ebizibu mu kuzimba awo. Naye abasajja n'oyagala ogamba omuduti owaye bampoleyo obusawo bwa seminti abiri siraba entuddemu. Omusajja kimwanguyira singa naawe wali okutte ku sente ozookuŋŋanyizayo sente z'okumala emyaka ebiri. Amanya omusajja takola ki? Talina buzibu olwo nange nsobola okubuddukirira. Okusinga okubeera nti ate lw'ofunye obuzibu lw'ogenze w'omusajja okumugamba nti akuwoleyo. So Hardware World kye kifo w'osobola okugula ebizimbisibwa eby'omulembe ate ku bbeeyi ennungi. Muve ku buno bugundi naffe tutunda. N'ogenda ng'oyagala Justin Sawo 10 eza seminti ne bagamba nti katukuweeka 2 omunaana omwana n'aguleeta ku ggaali. Abaaguleeta eggaali n'egwa mu kinyi ensawo ne zigwa zonna ne zaabika ne zeegattamu n'enfuufu. Okiraba Hardware World bw'ogula seminti bamukutegera ku mmotoka ne bamukutuusiza w'ozimba nga intact oba mitayimbwa nga gyegyo ekipimo ky'ekyobuzito bwebwo. Okiraba balina ba suppliers abakugu mu byonna bye batunda. Hardware World customer care ate ekyo kye baasinga okugugukamu. Kwekama bw'otuukawo engeri gy'oyanirizibwa engeri gy'oyisibwamu. Okiraba ekibuzo kyonna ky'obuuza kikuweebwa ansa ate nga ansa eri professional ng'eyamba gwe agenda okugula. Ku Hardware World the boss is the king. Okiraba so mweyunire nnyo amatabi ga Hardware World okusobola okugula ebizimbisibwa. Era njagala n'okwongera okwebaza abakozi ba Hardware World mwenna mwenna mwebala okubeera ng'abantu mubawuliriza, abantu mubayisa bulungi, abantu mubateeka mu mbeera egamba nti ne bw'aba ayagala kugulayo buguzi bu taxi obusumaali buno obutini obwa taxi awangeko ebifaananyi bye agandi nteekwa genda ku Hardware World. Genda mukalaji embeera ejja kubeera nnungi. Genda ekyali wajjala Hardware World weerere ejja kukuweereza. Genda entinda Hardware World weeri erere ejja kukuweereza. Okumanya ebisingawo 7272 1246 Hardware World supermarket yebizimbisi. Okay, ogenze no soma 07 nengera mama.
zero musam zero yana zero musam munana ngandudu mulaba jali yeah jali taina tab okay tukenda kenda ko mlango kama febe tuko mau tukenda tunulile bade yo week eno with special interest to Eddie Sendi eyasabye ntayagala yo dakika abiri atusosotolele John Segawa yani era moral authority yogera ani ajimuwa sibo wagambye tajirina yeah? Sani ajimuwa to settinga kasuku ndozo wulide andi nkulabo okumuliro ko Saturday wedde yagamba ko John nti chokuba ogenda kuma omuliro wekwe ko ve mu kamera kuma mungu otunude mu lero ne mukasa ngenda mutwalira sina buzima kubanga mukasa che wakola so rudde maze banga ngo kuba chibuka leka kuncha isa chibuka no omukubi de banga sebo kati wadda wanone John bomwe kubo bwa mabuko dozo raba go raba good night good night to fight for Denver Okay. Eddie Sendi what day week? Mayinja kwentando se. Mhm. Kenzo. Wiju kuyamba. Captain Kago, mtusi wa Kenya Ports Authority. Katichalia www.kpa.co. Bobby Wine bafurumiza credentials zizo. Buri job diploma ya ita degree. Keep your loved ones connected with Airtel voice bundles as they stay home safe. You can now gift any of the Airtel voice bundles to your loved ones free of charge. Yes, gifting of voice bundles is absolutely free of charge. You have to do is dial *100*2*6. Pa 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 da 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 pa da ba la ba ba. Papa's sport. Kwa yaka nogeno kube salarero. Musajja wa mungu mbate. Atitu wali tufuna kujikoni ya heno kutuwala yotu wezimbi. Kuchiti yenti wawo hafa na wu. Ya tuwala yotu wezimbi. Kwetuli wali? Kwetuli wano. Kendeza kumonita wano. Aba tulaba... abawagizi ba talk and talk show njagala kusoka kubebaza thank you in the most humble way thank you so much for always tuning in guys messages tuziraba abavuma it's okay it's your opinion abebaza thank you abajerega it's okay that's your opinion uchiraba atabamu abekweka mu fake accounts nenga mutulaba nenga atiba mudda mu bantu mugama mulaga ati mutulaba it's okay nawe echo cho yagalera che chikuwe sanyu kuba at the end of the day you not to be kola ne tunonya sanyu mu bulamu wabula nsaba buli muntu wali ayongere a subscribing a liking kasuku live ku 90.4 Dembe FM muziki nebikuzimba it's a talk and talk show. We can not train to enjoy, but later on we expect Katoro Bama to join us. Yankubira, yatuke kakuro kuna, nankubira ku Saturday na ngamba kasuko, chintu chemukoze chichamu nyo. Nemuga Johnny Wuno, enane muteka kulao dinebogera. Nmuli njini na mutia chivuka buwe mutio. Era Saturday janja gala kujia. Nengama ntio wae, mnai. Bichiwe ilanga buwe kutiowe guri. Atefe tuchuko inakobu zibu. Hona rebonti jangu. Ilatu msubiro kube ila wano. But anyway. This week. Elimu kubibadewo. I think. Kutandikile wa. Mayinja. Naba yimbi. Naba maulile. Beigata ku people power. Beigata ku people power. Ni baba unveilinga. For starters. Jenkins. What do you think? Naba alibe igata kunda. Era abantu bonna bwe walabaawo ojjukira nti aluwa baaliyo
Ukutakuma njaye yekweka kamera ile nkole ili jotegede. Kamera kuyagira bweti okwata sarungo. Mm. Yene yekweka. No se kano gama di yekweka lwa ruzungu. Ba kamera yaje tayari ya Uganda. Okay, bali abasigade bayizo kwa baliyo. The only difference is mayinja bagamba yaliya oba yaliya sendi tubolile. Yaria te yaria. Simani. Okay, but he met the president. Something different. Yafune also. Motoka, yajiteka wa. Yo motoka tuwa ajina. Mm-hmm. Yajiteka wa. Na afuna yene chukumi atano. Mm. Nuna kakwa jira kwa. Chumi uri la mungambo. Mm. Na kore chibina ache. Mm. Nga chike ndaruani lida. Dembe mbululu. Mm. Vandukume ila ikuonga. Bonawe ya gara na hivi sigade. Mm. So. Nibagamba yaria ya deno ya deri na ye umukumanjula. Tiyavayo ne yetonda. Mm. Nima mukiriza nako mawo mchibina. Nima inje engule temutukira koddala. Engule temutukira keche kiraga ntajja jambala. Yatabage bagi wakakofira. Cheje jomulaga ntajja jambala. Anyway, that is Ronald Mayinja for you yazeyo. Ekintu ekyasinze okumenya omutima we nalabidenga babuuza. Tumukiriza akomewo. Ha. Wanuwa msaji omu ya ngamba kolu mwechi. Tunangati kasuku mbula mubo. Mm. The thing you should never do teweta ikanga kuminzani. Mm. Wato kiliza nga mtu ye na in any situation ya kuteka kuminzani. Mm. Nebo welango ni very sure. Inti, singa tu itawa ntuma simbera ini. Nja kufuna abantu inkumi tano. Mm. I'll beat him hands down. Contest yezo zeso nyewe. Zite la nyo kure kanga you are never the same. Na ena labia Mayinja nga wamutade kuminzani. Mumutima kwa ngende ngamba abantu baba kugama anti Mayinja tetumusonyiye. Nenda, checha andibadewo. Mbuyaba imbi dem. But Mayinja. Ya imberu imba chati. Bizem. Iya, atenu liya liya gamba ati. Era liya gamba bizem. Aya, soka laga bizem. Na achijawo. La hila. Na agena nebamu jamu. Anyway. Ne atena vayo na langi, danti yetangena kwe simbao for any elective post. Mm. Me, I think one Mayinja ye wade safe landing. I know things didn't go well the side ye arialaze. Mm. But tumusabira kati wano yafunye safe landing kuwo manyi abantu ba popo abade bataddewo embeera nti bo batoli nabo na dalango le muyimbi tujja kuba obuchupa tujja kola beti oitegeere ebyo. Mm. So he's now free, he can air his opinions. Mm. He can never na waze muyimba, he will be sure solo yimba. Nga teri ya gena muku wabu chupa, teri ya gena muku. Kukamba, he now gets his peace of mind once again. Mm. Ateka sayo langi denti, no elective politics. Tagena bigi enamu nebisi gade. Abele mbibi ya kore bibi. Oshitegi ila. Mm. Rakuba, my worry is one, after all of this, wote ili na uri na ya genda. Mm. Eh? Mm. Atenga nze mkulo ozo kwange, nandilo oze za. Ntebimu kubiali mimu tuteri. Kubera nga asolo kufuna yo ku kintu asolo okubera nti oba hotel ya ji running oba baba elimu mabanja ajinunule, you not know those things, but so is life sometimes tubale ebintu ebimu ne bitavayo nga bwebiri. Mm. Ne banne be yale se mabega boba chagoba meeting zaabwe. Mm. Era boba chagendera maso esawa yo nabagenda meeting omukulembeze. Mm. Rakuba alwo kiriki era Mayinja chenku saba. Walwa kiriki, ebadene Mayinja mbintu ebyo, sendio ulira. Mm. Bote wala bikako ene weya. Muni mune promoter gwe mmanyi mwari. Ani bajo. Mm-hmm. Aba bajo boba limu vya aba wabareke. Ne, beba sinzo funa mchintu, emoto kabezija neba funa. Yeah, saka sende weka funuma neba funa. Tete baina webala bikirako mpublic domain. Tebayogera, tebakola chewe, ya misi nzo njiza abantu. Ncho onako olwalero, for example, tuke na kuogera ku issue ya Kenzo. Onako olwalero abana banji jebali. Nga jenu inlema wagira NRM. Oshitegera, for example. Na ya tebasola kuogera, kabele muyimbi. Kwa luonzo muyimbi gwe nasinkana, nangani ze kasuku, ngenda wagira Museveni. Nemubuza nti lwachi, ya ngamba wali mkaruru kange, ngena teka Museveni. Nemubuza lwachi, nangamu na enze, nari mchalo. Kubintuwe ya leta, zinenzija nenyemba, nefuna hiti, nga silo tankonti ndivu kakaundo,
Nasoda nkondi nigule takeri yange nenzimba ke nyumba nebisigadde. Neka di challenge yawa abantu ngabo nti babera bagala baveyo bogere ku bintu ebyo edi. Hmm. Naye obuzibu obuliwo bagenda bavuma nenga ate n'abafulumya sente bana abafulumya tebajja muwaayo. Aizo kwa tabiogera kumuwaayo. Naye ate waliwera abajjo kulya sente nti twalabye edi twamu jemu. Na jemu sente ze. Kanataba taina cheboogerera ddala. Nga bebafune motoka, bebafune ekikumi, bebafuna ki. Otegeera kye ngamba. At the expense. Alajaye ngalabi zaabu. Okitegeera. Kati era wano ne yangamba nti anti kati olaba. Balowooza nti ndi kiyenji. Kati kambalekere mu kolo talo n'omusajja oyo banaalowulira. Naalinnyamu. So, but eno ye mayinja. We hope you have a safe landing. Yeah, ogene maso na hivyo ntubyo. Weekend o enyini ila tuwalabaka video kanuaji. Nenavyo. I don't know. Sila wawochi ntu chidi yao chaba deo bandu chevale kani denyo. Nange chia, nemi okutege ila. Because it is normal. Nabyo ya movili de. Nebi ya ntubu. Mbaba deba agala asule huo. Mbuza mbuza. Ngabawala wazoku dabinga. No, by the way, they danced a bit. And I think he walked away because it was done. Ne, it seems abantu baba debo bagala Navi ya surao. Wada aga Navi ya kuateko. Navi ya msajja mfumbo. Happily married. That's what kula bintu webi. Fumuli kazina. Hei baba. Na hemu kasa senga ya badegu wao. Chikola ichu Navi yoche ya koze. Mujion chikola. Echo chensiba ankula bulimuna. Edi seni. Kumuaje chitwe cho chikola. Ovao. Echo vao. Hei. Kuwa mwana ya da songo debina. Ngari mtu nuzamu waji. Ati zesoka kwa atako nendi uka mvao. Ye? Yeah? Hii. Nyazara utaliku. Wa mama majamewe. Bano baveko. Bogela bia. Zitalimu. Mama jamewe. Kumiteko nyo. Nejaja kasera. Mwemare kubira nga mubira konga. Ne Miss World mtumile. Ye, yeah, ne Miss World nawe kumiteko nyo. Mchara sendi kadiwa. Mama Arm. Seven of the Arwater Fair. Olaku we weta mole. Ah, mchana sendi mukwano gwange nyo. Hey, mukwano gwange. Bani no muira wo mubiri. Bakulita, gwe bayita ku mbaga nasigale ebwero munjukira. Nali nyaliriza bakulita. Yali wabwe. Muchinu. Na ye nga buli muntu ajja basoka ne banyumya mukka. Munda kiri bulungi. Keke te banna gisala. Era. Embazi yali yao gwa. Nga yaragejinga. Kati okusinzira gwe bwenkulaba. Jendo tulaa wali John ni sekamati au ujo kufiti. Na yenze ndi wano kaninda balalabaji. Uyo na ingira. Umulala na jaguaji. Embaga yona ya jimarako yona. Ngarimu paki. Okay. Awo nga tufudeo. Na huli na kolta ula Kenzo ni Waikibenda weekend. I don't know. Did you get to know about it? There was a verbal exchange of words. Chemani did you get Kenzo to hear about it? Kenzo. Tara oza, ta believing. Nji Waikibenda hizo kuli naba yindi. Mm. Ya kwa according to him umuntu. Mm. Hai, boho mulifarika kai imbanga. Mm. Tanete rezant ya ina identity ye. Afukura mbirati yaba yindi. So, okay, it brings us to the question, Sandy. Mm. Akure mbiraba yindi. Aina bakure mbiraba hiti. Oba fame, oba rabu sobozi. Because it's been around for some time. Zibune Kenzo. Mm. I think Kenzo is laboring too much to make himself relevant. Njagalo muku bantu ba Kenzo recording. Jordan Collections manyikuri. Jordan Majestic. Oba Santos recording. Nya nsaba nyiga record kati kwata aka recording. Eddie Kenzo, you are a good man. You are a good young man. Mm. You have very good music. Okay? Mm. Na ye lekerawo okubeeranga buli kaseera you are commenting, you are sulking.
you are crying out loud. Kugamba, you are trying too much. Nile chitu chengu sabo kole kenzo. Orumu byoyogera oba mutufu. Na ye wabawo conflict of interest. Oba, bikubwa kuchilaba. Okuvayo no attacking wa ikibenda. I think it's chitufu. Osobola okubeera nga tomumatira, but teri bukulu butaveri Katonda. Ekyokubiri, bw'otamatira wa ikibenda, kitegeeza tobazeemu magezi. Bantu bonna abalonda wa ikibenda. And for once, Uganda Musicians Association, abayimbi bakungana. Abayimbi abamanyi, abayimbi baliwo. Ne balonda. Omusajja n'alondebwa nga vice chairman, vice chairperson. Sophie Gombya na resigning. Olina taking over because ye vice. Kwe kanga chono chiraba, chiri straight, chiri clear. So, please and please, Kenzo. Kora what? Okwogere nyo si kwe kusinga. Oli muyimbi. Gwe tukolere ekintu kimu. Kuba muziki. Kuba muziki. Aba wagizo balina. Bakuba omuziki, bakuwulirize, bakulabe. Mbadde nina lero gwe nnyonnyola. Ne mugamba nti, olaba Daddy Andre? Ngojeke ebyabawala abavaayo ne bagamba nti abakako akaboozi mu studio ye. Daddy Andre tayogera. But he's one person gwe nnyinza okugamba. Kati buli wenteeka ennyindo, waliwo oluyimba lwa Daddy Andre. Hey, ate yakubye tugende mu church. N'olwa leero. Luyimba lwa manyi nnyo. Yesterday, nawuliddeyo oluyimba ng'ali ne Wizo. Hey. What am I saying here? Nti tujja kuva mu lockdown. Nga Daddy Andre asinza Kenzo bookings because his music is talking. Yet ayogera. Ochifuna. So not when songe ya Kenzo. Yamu action. Is an action. Baba no, action man. So Kenzo nsaba. Kuba muziki. Ebimu byoyogera ebyo. Bite, bireke. Sincerely speaking, muluyaye kankugambe wenti Kenzo. okay, that was the Wikibenda part. Kumacha ya bukere deni mbade ku walo abantagi nze kupeji ya gai. Bamita Matt T. Msajja naninjo gedeko na yeku WhatsApp na isi mula anko in real life. Nesanga ku conversation ya Kenzo. Obaya danyu miya nani simanyi. Nena wade mpulidamu itakoja. Kachori ya mu recording. For starters, the business of recording here. Sinategira. Why you have a conversation with someone and you feel you need to record it? Unless you have exterior motives, tutamani. Why do you record someone's conversation? Nojikwata nojinikinga. Okay, you can record it nojitereka. Into one day we chiba cheta gisa nevayo. But why do you record someone on phone and leak the conversation? Chiringa bana aba conferencing abantu. Oba loudspeaker. Nzeme nkubiro omuntu mugamba. Edi sendi nkutade mu loud. Otegedde chiri civil. Yes. Okubira omuntu nomugandi hallo hallo kuku ndiko kusimu eno ne Jenkins kwali yes kukubide tuogere ku nsonga bweti. It is just civil. Hey. Ne abantu ba conferencing no bagamba ngendo gamba abantu ekisoka buli lwobo oyogera nomuntu ku simu yawulawo ani gwoyogera naye. Na bichi byo mugamba nzebe banjogera ne Jenkins njogera ne Kasuku kwa gamba mbera confident nti ono tasobola kumbetraying ku recording a conversation yangi. Therefore I will say nebo boyogera ne Baram to setting a Baram obo yagala mukuba Mwekubire. Okiraba kwata akazindalo. Tunula ne mu kamera wano wano. Kubabara mu wagove wogende. Kwama be ready to fall on your sword. But bwoba yogera no muntu omulala nga tomwesiga. Toyogera kyota sobola kudam kuogera in public domain. Nze chokatonda ya chimpa. Okifuna nze mfune simu. Ochirara, waliwo omwana bamuyita Joel akola mu lupapalo bayita Onowino.
oba ye yanfuula ki akuba buli kaseera nkubira essimu kakati kino badde okumentinga ku kino kyogera kochi kino buli kaseera olumuno omugamba musajja nze I'm not a politician I don't comment on politics you ask me at nzawu anything anybody I will give you my mind but mchoche ngamba lwakuba naye kirala bino betuwulira nnyo leakages emirundi mingi ono aba akimanyi era aba akyagala kikolebwe naye n'ayagala ate akuriatingewo ka sympathy n'ateekawo embeera nti bamurekodi nze nga tamanyi nze ali nrekodinga nga mukwano gwange nti nkubidde kasuku essimu ne twogera conversation yaffe n'eriikinga era bwe nvaayo ne ŋŋamba nti nabadde njogera ne gundi gwe nayogedde naye ensonga zino yakoze kibi okuliikinga private conversation between me and him okay. Teri yali avuddeyo kugamba kutubuulira kiringa bw'olaba bano abawala abaliikinga nudes teri yavaayo kugamba ntiebifaananyi nabiwa boyfriend wange sendi ebifaananyi ye yabiririzinga bwe babeera babyeriikingidde butereevu okay. So for me anyway, conversation nga bw'oyogedde sendi nagifunye mu bibiri either Kenzo was aware ayogera n'oli oba baakiteesezo something like that nga naye ayagala kusika side ya NRM eriyo okitegeera or genuinely they were having a conversation about Bobi Wine. Some of the reasons he raises for me have water. They are valid reasons, by the way. He raises some very valid reasons. And so many people don't want to talk about it. Bobi Wine has become a bit of a god. Two, alina abantu nti kasito yogere kintu kyonna nga toweweese Bobi Wine. Bo bateeka okuvuma n'okukubirawo. Abantu ba Bobi Wine mbasaba. Nze siri mu Katuliki. Mbasaba mweyise nga ba Katuliki. Subject to correction. Eddiini y'aba Katuliki erina ekintu kyegamba nti gwe tovuma ddiini ya mulala. Naye kola ebirungi. Omuntu akulabireko agambe nti omukatuliki ono omusajja ono byakola birungi ng'omukatuliki ndowooza nange kanfuuke mukatuliki okitegeera naye kati abantu ba Bobi Wine bo kasitoli avaayo n'ayogerako ku Bobi Wine bwati bavumye omusajja yafulumiza credentials which credentials have no problem by the way anti bulijja tugaalina degree No, but I think it has been common knowledge. Degree akaje makerere 3-4 years ago ya MD. Nyawe yasomera yo? Yalinga balinga bafuna. Negronade gamusajja wange naye nagamba ina degree. Njambuko bolira. Ate naye kirala. Nawe nade naye. Andeka nawe tonja samira. So Kenzo mubye yayogedde. Mulimu ebintu ebitufu. Mulimu ebitufu. Naye nga nze njja kusaba abantu abawagizi ba Bobi Wine mulekerawo okuvuma abantu muteekeewo mbeera kubanga NRM kasita naye neeyungula abavumi baayo lwakuba NRM erina abavumi naye bagamba tetujja vumira bwereere nga waliwo abakwata ssente zaffe ne bazirya balina omuvumi fulufiga okitegedde muzibu nnyo fulufiga yeva ku ebyo ye alya buli omu akimanyi waliyo abaana abagamba nti for us we can counter what is happening naye nga problemu gye balina eri emu nti bwe bamala okuyiwayo emibiri abagenda okukwata ssente banyumire bagula amamotoka amapya balala kati ne bagamba katubaleke babakube be banaamanya kuba NRM ku bantu beeyina senga esalawo naye neeyungula tekisobola sigala kyekimu ne solida yennyini erina abavumi katuvume beetaaga bwetaazi data na smartphone naye kati bagamba nti bosi waffe yali mu ddwaliro tawereza adde ka data tunaafuniramu wa anti bosi yali mu ddwaliro ekirungi nga tewali amuyingira ng'omuntu okugyako abaali bazanyira mu teritory ye constituency aganaga Anyway, so that is Kenzo. But for me, what I think, Bobi Wine, echikuru gwe baade boogerako. If you need Kenzo, reach out to him. Cheyabadageza ko laga.
Brutiki ziru mabanangi. Nazitegeti. Omusaji ya gaya tino. Lomu wadaza message. Naku brutiki inga natakudamu. Na ya brutiki yeru mabanangi. Kadina ata yoyo yesimi. Zeni nagwe mbanyi. Omuweleza message. Na ajisoma na yekula garedi brutiki neruma. Na akudila 1 week later. Kenzo ya gami. Ya uwe inachomaka za jeteto muweleza. Ya kube nyimba bili. Voro ngoto simaina lululu. Angaluwa anilila Bobby Wine. Bobby Wine ya liyakubi lululu rumuru anilila. Na abu zati wa msaje ya mpeleza ya wade chikumi. Ngande Southi. Na yeba nubawa muweleza. Banubawa muweleza yombo. Yeah. Na yeka dine chila rapozi ze chenyakaro kusawa Kenzo chilichimu. Bobo sazeo kuwagira Museveni. Wagira Museveni. Statement zoto damu zite kama unti ate sima ya Bobby Wine sima ya chiku wa watiro vobu zivu. Gwe sigara kuchintu chopika Museveni. Stand to be counted. Walua mwana Ashbaga yari ya tandi kaburunji ngalaga ye bako zengudo bako zechi aina genrana ya tandi so kuwa Bobby Wine. Sima ya Bobby Wine chili. Techukwata agisa kuwa Bobby Wine. Techukwata agisa kuwa besi ya techukwata agisa kuwa Museveni. You just highlight. What are the benefits of supporting Museveni? What are the wagira Museveni? Wagira Bobby Wine, gwe tulage benefits zoku wagira Bobby Wine zirichi. Kasi tota andika okwagala ku blackmailing a camp weri. We wavobu zivu. Kwe kufuda wantu okwevu manokola chi. No kwe kuba. Ne DJ Michael ya da complaininga. Bamu subi zivu kulabo mkule mbeze. Nga COVID ya wedi. Ne ya badali ya watesa rufado yenga COVID tanagwa. Nga ya genze darabi ya mkule embezi. Na yene daneka. King Mike atuleke. King Mike na mugamba. Na mugamba nga genze yeyo. Na mugandi King Mike. You have made the biggest mistake. Because you imagine. Sengo tuke wa Museveni. Oli ya kugama nja kutuwala. Nduke wa Museveni. Oinebi zubi ya milioni chenda. Na kuwa milioni ya muwe bale kuja. One ya kule sobe no China cho mugamba. The intention should have been, I want the president, nga wala biga ibe ya soka, nti president nyaga non solo vingile vizibu biyangi. Oshitegede, meaning, neba haba yeta ze kulaba. Asolo kudelegating ana solo vingile vichi. Nema iko ya customer iko ya tandika, I want to reach the president. Justin Sigo. Hadi yandi sabi ensigo. Gende wali ku East African Presidency. Ensigo chimweta kisara presidenti. Yayo gerebu ogezi ne ona lebo katolo wame ensiga azimua. Betu ya ngobu wafu bwe mumu mtu zao. Ona lebo sempiji. Hey, agende wa sempiji ya vise. Hey, amuwe ensigo. Amuwe. Anyway, so that is Kenzo for you and Bwaiki Benda ne Bobby Wine. Now, this week, talking gundi ya fekwe gendo kweto role renyo. Muno wano wengendo kuwe la 20 minutes izo sebo. Uncle Eddie. 20 minutes uninterrupted. No problem. Wadena vyeko mtu wa munu unji nganze. Your actions will speak. Aba imbi. Ba meetinga. Aba imbi ba meetinga Kadaga. Speaker of Parliament. Ne ba meetinga ne IT minister. From what came to the press. They have a few positives they've scored. For example, nalabi nti take about suspending the minister. Nti disokeri lindeko okutandika. Bademo bachitunulire bagena forming our committees. Byani. Nekadaga naba subiza nti ligenda kujja mu parliament. Barabe after discussions, can they suspend it as a parliament? Can they take it back? Simanyi nye bitambulira awo ne bisigadde entertaining into something like that. Area speaker sagala nze biogera konyo. Because I've seen so many visits of people abagende wa speaker. Na ye bibala byayo. Sibira bilaba. Muchonaze chenalabyemu team yagenze ne meeting a minister. Much as mu protocol speaker ali waguru wa minister. Na ye Uganda and things happen differently. Neba soboro genda yo, neba ogera ne minister, era minister na abagamba, nti amateka bagayimiriza. Na ye obuzibu obuliwo, nti abantu abamu who are not for art, ate neba vayo neba buuza, mbu minister alina obuyinza obugayimiriza. Ngani? John Ssegawa. Yachibuziza. Yachibuziza. Ochiraba. Akati ne webuza. 20 minutes go.
Newebuza, nti atika akati. Nete wekwe, omutu, otani sova mu kamera kazu. Newebuza na ugamba. Ti ati abantu bonna babadde bakaba, ti amateeka mabi. Yeso gera maso. Kakati amateeka mabi, ate abantu basobodde okulobinga. Nali omu ku bantu in the first place ya gamba, nti gana amateeka problemi yagwe galimu, ekyetaagisa okukole wakati, is dialogue. Aba yimbi bekunganye ba artists bekunganye balobinga abayise mu parliament abayise wa minister abayise mu court bromaite waita mu ministry ya gender basobola okubanga bafuna solution efuniddwa ukiraba but omuntu atali for art era yomulabirawo nenga rwacho ganti sega watali for art ngate mu art mwali devuli chimu John chiche yakoledde artist omulala oba ani gwe yali ayambye in time of need okujjako mukunganya amabugo ga kafero aya tulaga wano receipt za bakayimbire mizanyo jabaji batundira akutakola konja bulu acha akola commission nanga ababa funide abawadde pass kati nje chochi what is the pass omanyobuzibwo buliwo ku sente ezo wezi batukira ko bakayimbira Omanyobu zibu wabaita mozi funa. Tumulide. Sabo mo ati sega wa ilami ya alaga. Katika amba nyonyo. For example. Chi. Anko Joni sebo ya wasamu na katemba. Ani. Na muzala na mu. Ya muwasi zao. Ok te ya muwasa ya muzala mu. Adino mchala. Kati lati ogota o imiri deo. Kakati feel the heat. Yeah. Adino mchala. Madeza. Tova mukamera. Zegiri ze ya mchala. Si. Omani. Simanyi. Simanyo ba ino mchala. Atarina. Taina mchala. Atarina. Na ya ina abana. That's immaterial. Anybody can have children. Kati. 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 One. Njagala mumanye. Who John Segawa is. Mutuwe. And njagalo bategeza. John Segawa is a very, very good friend and close person to me and my heart. But, echintu cha John okuvayo na arumba andrubeno ni chivuka. Ya murumba ano na balete evi kapu. Chichamu. Evi soki chiri. Kasuku na mkulia kilo mukaga. And because. Because John. Is not for art. Yensonga lwachi asobola okulumba character. Okiraba? Njabawa gamba facts entono. Okiraba? John is an artist. Musizi wa rangi, musizi wa bifananyi. He's not a renowned actor. Lazanya film. Tofayo. Stop ad-libbing. Okay? And I know you are trying to safeguard your ass. Okay? Stop at living. Okay? John is a fine artist. John yasoma busomesa ichambo. Hey! Yasoma art. Bwave ichambogo, najia ku Pride Theater. Internship ya John yali obusomesa. Yajikole na musomero ya Chibuka. Huh? Ngabali ita Pride Academy. Eriali nga awali Pride Theater. Kati awali church yomucharo mulokole. Okay. John ya tu kaku Pride Theater. Ya soka kusura wansi wa stage ya baka yimbira. Okay? Don't ad-lib. Don't ad-lib. Okay? Now, omuntu ya kuyora from that low background. Wansi wa stage. Toli nabu otandika kumukwata. Nomu julunga. Nomu isamu amaso. Okay? Nomu walabula, nomu isa mbitobi. Banange ba nakatemba, naba zanyiba firimu, naba yimbi. Naba antubo na, muyigo okujukiranga banamu waje baba jee. Internship. Give respect to people that have put their bare lives for you. Omugu wakuteke ranga womu gongu. Bomaro okuguka Don't ad-lib. Hey, the Juan is the one is the internship once he was staged. Na kuyamba, na kusitula, na kuyisabu. Na kutusebu ziba. Mwapukebu ziba. Omutono tomu yisabu vii. Tomu yisabu maso. Ninechi mchintakaro kubuza John. Soka lindeo katini. Nemba dema hii John. Kupa tibaka mbaba amanyi nye mwende familia yavu. Once he was staged yari achimayoji. I'm not going to discuss
mani ga family. Baidawe kamba bulde chino. Bino vyo nawa no mbiogira. Bino vyo nawa no mbiogira. Mze mzei sechizi hivu mu itatata. Era mbuza newe seku. Uchitegede. Era ngankusose nechi kunyonyola. It is very bad for John okwa attacking Ben. Because John is more of family. Kati chibuka, wansuwa gundi ani John, wansuwa stage, jiasuranga ni chance na Rubega. Kumana ya ni wansuwa stage watu gama. Kuliomu ya suwa yate different time. Mwana maiba abiranga oba bini. Kakati. Ushamba. Na yako John yori imbe, vitu ni wandi vitu gabi. Jamba gamba chini, okay? Ugena masu sebu. Ti, omanyui, awali wa abantu, benjagala nteke kero imbaru wa Moses matovure na kuwade. Okay, do take a cow. Nene bitu njagala kugamba abantu bamanye. Nene bitu njagala abantu bamanye. Banna. Nti njagala omuntu akwate John Segawa. Amuteke ku side yemu. Akwata Andrew Beno ni Kibuka. Amuteke ku side yendala. Njagala John ambulireyo omuzanyogu. Gwe yali azanye. Nga bwaba atambula mukubo bwati. Omuntu ayinzo amuyite erinnya lya character y'omuzanyogu. Omuzanyogu. Okay. I'm trying to show you who is a better actor. Kati ngenda mutema atema. Kubyo nali agamba nti akola. Ngeno ntaddeyo Kibuka, eno ntaddeyo Segawa. Njagala mbuliro omuzanyo gumu. Nga bwaba atambula bwati. Omuntu amuyita karakita ye yazanya muzanyo. Tu, ngenda kuwe chokubiri. Njagala John ambuliro omuzanyo gwe yali awandise. Nga tazze mu muzanyo gwa Maria Mundagiri. Kubanga Maria Mundagiri si yaguandika. Johnny doesn't write. Hakwata mizanyo je yali mchalawe. Na wati chifula nengi. When you are artistic, binebi nduo bidaba, no tunurida, omzanyo. No kati, mzanyo chikunu. No gulaba. No manjirawo, tuyo yumari ya Mundagiri. Tisie ya wandi, senti ya anchitegede. Na ye, umutu ya kuteguri na jayo wano, na jayo ne wano, na agata. Four. Andrew Beno ni Kibuka. He's an old man. He's somebody who has kept his name clean. Bionari hako zabi koze. There is a record. Highly, highly respected by abantu abanji. Omukuluro gwa Andrew Beno ni Kibuka. Guweze miaka ana. Ngatandika drama. E Kampala High School in the early 80s. Ajoininga Kampala Dramactors. E yali eyo mwami bamitanga Katete. Mu 1980. Up to now. Abantu banji. I'm privileged. I'm humbled. I'm honored. I highly respect him. Why? You go places. Nga buli wotuuka. Omuntu akugamba. Uyu muganda wa Kibuka. Nga reviews za kuwa. Nunji. Biggest. Johnny's biggest claim to fame. Is being a Casanova. Would he want to be written kuntana ye? Bawandike konti, Uganda's biggest Casanova. Mwami mukasa. Kubye wayogera ku Saturday. Nsaba obere mukaka. Big gentleman Le Jenkins. Get up. Uncle Eddie. Biggest Casanova. Casanova jitegeza achi. Nenda kugamba chini. Casanova mu Luganda bwebwenzi. Wala naye. Anko John yageda ngenda ngenda kuwa ngenda kuwa ekirala. Ngenda kuwa ekirala. Okay? Nti Casanova. Ngenda kuwa ekirala. Andrew Beno ni Kibuka. Abadde mu kibiina. Chimu. No, kangamete wade mubibiri na bibiri. Bata andikira mu Kampala Dramactors. Yali akulembere kibiina na duka na agenda mu Exile. Ne bakivaamu abavubuka abata abalimu then ne bakola ekyabwe. Ever since up to now. Ekibiina wekiri Andrew Beno ni Kibuka mwali. Okay? Ba members bajja abamu ne babaawo abalala ne bagenda. John Segawa yatandikira mu Afri Talent. Mwatandikira? Can he tell us why he left Afri Talent?
Mukasa. Can Johnny tell us why he fell out with Katolubwam in Afri Diamond? I have it on record. Ayagala Nkayani. Johnny led to the split of Afri Diamond. Single-handedly. Njagala mbulire ye kibiina ekisobola okuva omuntu avayo n'agamba nti Kibuuka ye yaletera okusasika kwa kino ekibiina. Okulaga who is for art and who is not for art. Kati John yayawula atya Afri Diamond? That is a story for another day. That is a story for another day. Mukasa. Mukasa. Yes, sir. Nienda kuwa hii dakika zaka vituse. John yava mu Afri Talent. Papa na ulisitoa wa dakikezo. John yava mu Afri Talent. Yes sir. Njakubuza. Rachi John yava mu Bat Valley. Ya mzito wako. Hetia. Hetia. I will save his skin because he is my friend. I know the details. I have the details. And he knows I know. Bobo saze ozitu wazitu we. No. Kupatu ya gamba wa izomu sajia. Toka nenu la chibenga tonu na chile etandusu. Tota chibenga tonu na chile etandusu. Johnny ya tandika spotlight. Okay. Akandori ndoni. Nebane. Na ajisura. Single handedly. Ye yeah, ajisura. Njaka romu ntu ye nari yeyo. Agendayo gerena haba ntubengendo kumenya wanu wa manga. Ngababuza. Johnny chimiri dechitia. Kibuuka kiyimiridde kitya ba artists bakoze nabo bonna togenda n'obabuuza ng'olina kamera tebajja kuwa kituufu because they are not like me who can come out and grab the horn grab the bull by the horns njagala ogenda oyogere ne Patrick Omujuuka eyeesimbye we nakifuma Patrick bakyakola njagala ogenda oyogere naye machazi bakola ngenda kusoka nkubuuza ye ekintu honorables njagala ombuulire Kasti ya soka. Buli season. Bantu bachuka. Why? He's for art. Okay. Why? Njagalo gendo yegorene Patrick Sembus. He's a formidable actor. Gendo mubuze nti Johnny chimide chitia. Ne Kibuuka chimide chitia. Njagalo gendo yegorene Mare Musa. Bombingo bateka botu. Weighing scale. Njagalo gendo yegerele Ibra Sematimba Mubiru. Kojaka gato. Njagalo gendo yegerele Maria Mundagire. Ndagira jawagira Johnny. Njagalo gendo yegerele Charles Bwanika Sensua. CBS. Yes, ngoteka Johnny side yenu, ngoteka Kibuuka side yenu. Njagalo gendo yegerele Abe Mchibi, Haji, Abe Mchibi, Nkaga. Sia yada kubati vale. Njagalo gendo yegerele ye. Teyavaa, uteyada wo kubanga yaliwo all through. Ne Johnny we yabere na bosi. Nze gola ba wano. Ulira nze gola ba wano ne family yangi. Nze na wa platform Kato Abe ne Mariam nga bavudde mu Black Pearls. Ai. Nze na soko bakwata nemba wa chance nga emitoze yimba ku Riverside Theater. Ku stage eya yali mukama wabo mugavendugwa nemba wawo chance mu break ne bavayo. It was so suicidal. Omugavendu kwa na avawo. Na agenda. Na andope wa Kibuuka. Na mkambo mwana chankoze. Abana bava mchibina. Ate wunu. Aba wado mukisa kustegia emitoz. Nga tujuza abantu sinaye yuguma weti. Abantu bari manyiti sinaye tugenda jisura. So when I talk with experience and knowledge. Ochiraba. John ya jebu ungerezo munundi guo gusoka. Nzeni na muvuga. Hey. Gendo buze Mariam. Kubanga bali bonna. Mariam tajatu. Nze nabatambuza London. Yenna. Go ala. Echaka zaka na kaimba. Wabela moto kwa mama akashotinga. Netida. Nyagalo gendo buze Wycliffe Liyombia. Ngotade John side yemu. Ngotade Kibuuka side. Ndalo buze Wycliffe. Chiri chitia. Otinaba. Ogami go wabafuga. London. John has come out several times. Okuba Kibuuka. Ne wacha, wacha. It is as if he's a paid assassin. Johnny yagenda. Aba yimbi, amateka gavayo. Ochiraba. Aga ministry ya gender. Mchifo choku takolinga issues. Johnny na agenda na abuzaba yimbi ye munyonyo. Nebakola wo akwasi kind of committee. Nga aimu ya abwerieji. Johnny kubani. Kibuuka. Kibuuka. If you remember very well, Jory tuwa mchaza hako na wanu. Ochiraba. Good enough kuolo naliwo.
Maybe they have enough ground to mukba nga wendi. Yamuna kera mwakobu. Johnny na communicating an Federation of Performing Artists of Uganda for a meeting. Committee ya be munyonyo a meeting ebali. Babeke nsonga ze bamulungula. The one who is for art didn't even attend the meeting. He himself invited for. Eroro lunaku wikiri flow ya viviram. Na eche njagalo buza sendi. Buza. John ya tugambe chivina chava kato. It's a private limited company. Ya tugamba ya tulagene. Na tulagene ipapura muregistra. Yari mchamu katona ye wali wano. Yari mchamu. Let me explain. Limited company. Let me explain. Yes, by guarantee. Let me explain. Problem eri wo, abantu bakozesa chisawo chatali wo, chijula mayinja. Mbale bayogera gadi chikapo chitali wo. Chisawo chatali wo, chijula mayinja. Okay? Ate chikapo chijijewa. Njagala kubuza. John yali role model wa Eagles. Okay? Eagles people production. Like, people like Mr. Chisemakula at one time. Ate, drank, slept, thought, dreamt of being John Segawa. What is the situation now? And why? People like who? Mr. Chisemakula. And why? Yali idol. Wali ya abantu kambabule chino. Wali ya abantu nga John. Abafunye sente mpitirivu mu government yenu. But they never come out to say so. Instead, nebadira abantu nga tebafunye ene big money worth looking at or talking or being talked about. Okay? Chitufu, Beni yagenda mu State House. Yasinka na president. Tamusinka na angako man to man, one on one. Never tichiba angako. So ni soko posing. Wali yagenda mu State House no sinka na Museveni? Sigenda angayoko. Ati walu ya adanyo mizambo, wala kukuba ya kula bayo. Nengamba edite chisoboka, naka tungamba. Walika peka. Sigenda angayoko. Ah, hicho chikiri ya rinze. Fumita Mbozi, ogabyo msaje ya kolati ya. Chibuka, wakenda mu State House. O inabu ino sage. Chisoboko kubanga chibayo. And it is in common knowledge. Tumutu bamu wa transport refund. Ngomutu wa vudero tembi. Transport refund, chisoboko kube mituwala atana. Nengomutu wa vudero tembi. Ngantini. That is not money worth being talked about. Ochidaba. Na ye John avayo, awayiriza Ben. Ntibamu wa sente. Zebatamu wa. Na yenga John. Mu campaign ya 2016. Omwana ya muletera diru. John na kuataba na abazinyi. Na kuatechi motoka. Na aba womu vubuka ba muyita Nkarubo. Ronnie Nkarubo. John na kula sente mpitirivu. Ye yali na njini ba dancers abazina. Mu campaign za President Museveni zona. But he doesn't come out to talk about that. Bakuba kuogera kubali decente za feba wibo musoro. We should talk about John. We should not talk about baseless allegations. Ndi Chibuka, yali afunye ku sente. Chino nchida munga nchinyo nyora. Andudeno ni Chibuka. Ye naga ama ndi yali alide ku sente. Bloody money. Wabasa nazo miwo musoro. Beyond tuka transport refund. Kamituara abili, kamituara satu, kamituara tano. Beyond yo musa sulida hotel nga agenzo weka seso kuraba genosale. Aveyo ne proof. Atenga biyo nabi akura. Avayo nga etindu chekirikiria. Meeting eri mara antubanji. Na nyonyore nsonga ruacha genze. Na beranga achikora for the good of art. Ochiwa. Gena masu. Kati njagala. Omwane ya wa John Diru ya State House ya campaign. Tamuanga kusente. Teyamuwa sente. Yamuli ya zamani. I don't want to bring that guy's name into this. Okay? Kuba he's already bitter. Now I don't want to drag him again into the mud. Na yengo likukade ile monitor. Akachi. Egamba truth every day. Kendiko. So I say that's all I can truth every day. Miso ni ya monitor gamba. Daily monitor truth every day. Kakati. Njagara. Ye logo. Njagara. Kumiaka atano. Njagara John ya kwa tenu minzani. Aina atano. Agena kweza. Yagami ya gaweza next atano. Njagala kwa tenu chari na huu. Calculate ingira mangu. Urumu when you are sensible, you calculate quickly. Umutu nga mamuzala ku independence. Haba nemi yake meka. Uruwa lero. Ogami babela sensi bakola atia. Urumu abela sensi. 62. 62.
njagala John ku myaka 5 side yenu nandu beno ni chibuka ku myaka 7 side yenu John atulage kyali nawo artistically Beni aveyo akulage ku myaka kwe yali kwa 5 kyalina alino butabo bubiri obwe mizanyoje ngabubuzibwa ku syllabus S4 ne S6 Luganda obutabo obutabo olusozi lwaba tulege gendo ononye bachabo buza twalusomera nakati bachalusoma bolutanetinga myaka olwensonga nti abawandisi batono era gwe boya galo kulya kwezo sente mpandike yo katabo ne hamu ya wandika yo ne bakaba gada katika kusina toleta ne silver chakura toleta hamu baka somesa mu department yo Luganda njagala John atulaga kake anko John aine bifananyi bye ndoza Abantu Johnny yafuna sent ukiraba mu department ya yomsa John go bakagoba bamita kagole kivumbi mu judiciary yafuna sent na kwata abantu nange nalimu na tutale katakwe na tutwale sisi okola chi kuzanya hata yasasura teyaba sasura ya de 10 but this was a fully paid project hey Na taba wayo wadde. Uncle John tasasura chogamba. Listen. Yebadnaki. Listen. Abatu uliriza. Waluwa wano ku Facebook wa agambye. Ntichibuka tako lansobi mu maso ga sendi. He does. Cho. But. Wali ya abantu. Abata sana. Kuvayo. Kulaga nsobi za chibuka. Si kulaga nsobi. Sobichi chibuka jani. Ante kati question yeri wei. No. You come. You come, you allege, you must prove. I withdraw. Say it again. If you are artistic, if you are for art, tosobola kuvola chibuka olwokuba azanya character ngayamba de socks emyufu. That is a character. Olwokuba nga yetise ekikapu. Kakati nebakubanya ekikapu ne socks wano. Buli muzanyo gwazanya. Olwokuba nga yamba de akasuuti nga mulimu okubba ekiraamo, nga mulimu okwana omukazi, nga mulimu okwagala okutta omuntu. Now, should we look at him as a murderer? Is he a murderer? Or a thief, because they be azanya. Chovora, nina fora mukwendi. Here comes a boy called Diamond Oscar. Ngarumba chibuka. Bwamara okuvuma chibuka. Nemubuza, mubyamuvumye na agamba. Toyo chibuka agamba, abayimbi bawe mura, echo chichamu. Era kale Nigeria abana bali eri bayimba sappe yagamba mu kibuka agenda asoma busosodo bayimba sappe ndi sappe ndi kitegeeza ki ndi kasabuni era abana bayimba kasabuni Nigeria bakuba gigs ebungereza na wanawa ne mubuza gwoyimba ndi kasabuni wane Uganda Diamond Oscar ogendo ofune gigi Wembley Arena okiraba Nino liimba lwengendo kusabalu kubibwe. Kampe info walwo before the song. Olimba lwa baluita Jimmy Sasira. Lwakolebwa Moses Matovu. Lweriimba lwa ya soka okola. Mukrenz. Okay. Katinjaga lampe omuntu nga Diamond Oscar choku yiga. Nti it is 2020. Na yo liimba luno. Lwakolebwa Mukrenz band. Okay. Mu 1970. Version je tugenda okuulira baruddam mu 1988. It is still standing. It is still a good song. Abantu abalina endowooza nga ya Diamond Oscar oba ya John. You should understand that old is gold. Ekyokubiri. Byebyo gundi. Gajja kwotinga Haji Nadduli. Omwana yamubuza nti yemwe nga mukaddiye. Namkati soko gendo tenyoko. Kubanga, afunye nkanyanya, chitekisa tachasani la kubira wachitawu. Nadoli akuba speech.
abantu mulekerawo inefficiencies zamwe okuchiraba okuzitransferring ne muzitwala ku bantu abalala. Okay, kati and my last remark on this subject gowunzika esebo Andrew Bannon Kibuuka teyaliyo mukubaga amateeka aga fulumi aga ICT but NBS TV and cut in particular erina omuze oba eringa ngeri paid era rena funo omukiso genda ko kwa Uncut nja kibagamba live sagala Uncut ngeri recorded baka editingem bayita Andrew Bannon Kibuuka ne bamu interviewing na agamba nti amateeka agazze nti teri organization tewali department tewali kintu kyonna kitabaamu mateeka n'omupiira gulimu amateeka naye kasita yamala okwogera ekyo ne bakasa nanyonyola na kino nagani naye amateeka gano agazze geetaaga okutereezaamu naddala ku fines ezirimu na biki ebimu ebigenda okukolebwamu okugeza abantu abamu tebawandiika nnyimba agenda mu studio nafuna vibe ye ngebigamba birina mutwe n'abiyiwa bakiteeke wo so tukutwalayo script ya luyimba wabula bagambe luyimba luba maybe otwalayo n'ebyo okucyaginga sente babijewo bali olw'okuba bali bent on a mission okay ne basalawo bino byonna bye yannyonnyola ne bakoma wali nga balaganga Kibuuka awaana amateeka and a lot of people mu butamanya ne barunninga n'ekyo kati ne begatako n'abantu nga John who use their authority in the industry to malign a very innocent person. Okay? Okay. Nyamba sara nina kuba luyimbo olwo. Edison. Olinacho buza ku John. Njagala ku siko John, njaga kibuza ku Kibuuka. Buza. Twakubira Kibuuka simu wiki ewedde. Ne tumubuza one amateeka gaita gatya nga tategedde yenga president wa performing artists of Uganda. Echo kubiri sendi. Kibuuka yagamba nti yetagenda kwegatta mu struggle okujjako nga bamuyise. Naye ayina ekibiina kyakulira. Why does he have to wait to be called? Why doesn't he initiate the process of talks between government or whoever is bringing this law on behalf of the performing artists he represents? Because today, I know he may be frustrated. Lero abana bano sima fora musima harima bani bagobye meetings zitudde okutuuka okususpending etteeka. But isn't Kibuuka supposed to be there? The reason you don't see him at the forefront is because whenever he comes to the forefront, people malign him, people abuse him, people don't appreciate his effort. Two, Kibuuka sinti alina kufiirawo. Okay? He stepped aside. Echidara, wajawe ekintu ekiyitibwa National Cultural Forum. Eyo nayo ndijogerako olwo. Eyo yamukuba kikono. Eyo teyamukuba kikono. Eyo diru ya kufuna dako sente. And they take providing it for that National Cultural Forum. It's okay. Ragadi ya gama ambo ekintu ekyo mukyogera mu bubi. Uliriza. Ya kyogerera mu bulungi kubanga ali ku mugati. Okay, ku 90.4 na katini tugenda kusoma tugende ko mbulango obaba kama febe tuko mao. Uncle Eddie, thank you for the information. You are welcome. Truth every day. No, kubye nyomu. You are welcome. Truth every day. Yes, it is. Wande bade to mukubye. Katuve ko mbulango akaba betuko mao katoru wa mawali. Era naye naye ezimu ku nsonga ezimulese luli yagamba John nanga John ovuma nnyo. Nga tuli ku loud tuulira. Nanga John lekera ochimala. Era naye naga nti ajjagala kwongera ddoboozi ku nsonga eyo. Ebimu ku byenjogedde. Oba 90% byenjogedde. Honorable Katoro Bwama yaliwo. Honorable Katoro Bwama onootwongererezaako bwino. Wenimbye. Njagala ayogere nti awo olimbye tekyali ekyo. Ku 90.4 Dembe FM muziki n'ebikuzimba. Katugendeko mbulango tukoma ne Honorable Katoro Bwama n'oluyimba. Balu itabatia? Jime Sasira. Narumu wate. Zinone kwa kukamula chino kwa chino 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 chino.
Mungu ya genze na hata mkule njuchi. Ndazi. Sikateo katimu na vina ziura babiweko. Katuwalu wako wagiziba beni. Mkwati leba kwati. Leba gara kutuwa la joni mkoti. Atita jaku bawa. These are students. Bana joni ya chibuka ya baso mesa. Baribula ya baina sente mpiti. Basi ndisa milioni yezi. Kukula wa msao kujoni. Manko kato. Awo wato chipise nyo. Si chipisa ten chipika, chifuna mungi. Miaka jangi kia afuna mungi, mubino, evinitu jambu, kia afuna mungi. Ela wike jia, John ayizo kufuna, papura ayizo kufuna court order. Sete mse mkwata, mugama, emuita mkoti. Anyenyore. Defamation. Namuku vile simu nga ayogele mzamba. Nemo simu yangi tari. Echukuru ya linabana. Kasome. Kasome mnambo msajyo. Chukuko kwa mungu mfaku. Boss. Usaba katu somere. Wa. Chukuko ya nyumi ya onako urumutu agenda. Wetugenda ministry ndio tuise wala bruka na barua na wana bobu wine bebe kuru ni kamili bali tata wa kamili wa maji na bana bali ni bali ta wa kasira camp ya bulimundi ya bobu wine ngeyagara okukuba sabaga lokuba kamili yo umuntu ekayizo kudusa kamili yo. Au kusabrina zoe wali ba moja kikendo kuba kamili na nguo guru kumutoa kampu ya boboi chisawa mukago gwe chiro kamili yonina kubila chibuka na mugamba jangu nyamba basajja babwera kunsa sina bwe mfuruma wano bagenda kunzita chibuka na jana na akola chi na yugena avuka ba boboi. Edda nga wacha ine bibifu byabwe. Bibifu byabwe byo. Twali mu bibifu byabwe byo bundi nayagala kamiyo nayagala yogere bintu byekisino nga tuli mu ministry. Nengamba kamiliyoni chibuka wuyo. Bagama njo ina manyi lankuwira nti olwana wuyo mukwate. Ate yali angala kuba chibuka. Ati nga bamufumye vumye, babuvumye boba sita nnyo ba manyi nnyo bo tubati wali apa manyi na bamanya ku. Kuba bebe kuri ya soka bale na neja na aga abantu bebani bantu bebani bebani bwo mukoze iki ugambe ejogo jogo lyaba vuka abato abayingira ah tubayingira mu music ne bayingira ne mu art wafu bayingira ne mu drama wafu. Okay, tugende zanyo ruyimboro na edu copyright ani ajina kuba wetu tukatu miuti ingoru yimba.
Zamao. Okay. What did you do? Ninafira mkwende omuntu yaluwerezanga oldi. Nukende. Ku 90.4 Dembe FM mziki Nebi Kuzimba. It's the talk and talk show. Tu mutins mwa atwalele. Embere genze ni. Ona bakatoro mwa mwa obadde tunyonyola ebintu bingi. Alo bwino gwembadde simanyi gwempulidde. Katusoke tukolebe tuti. Naka motoka Abantu banayi tuyigo okubeerera wo bantu bannaffe. Abantu lekerawo okubeera abenkwe. Abantu lekerawo okwerabira. Okiraba. Omuntu akujje eri akunyuludde akutuusizza waggulu otambudde. Okiraba omuntu akujje wansi wa stage. Nakuza kungulu kwa stage. Okay. Nayanga era byonna bigenda maaso basebo ne banyabo abatuwuliriza n'abagoberezi ba Kasuku Live. Onako lwalero nga talk and talk show twagala okulisayo honorable Katoro Bwama member of parliament achikirira Rubaga South mu parliament yegwanga atenga tumukulisayo mu sick leave jabadde era twebaza mukama kusobola okubeera nti wali mulamu eddwaliro omuntu yena kayingira bwati kitegeza ayinza obutadda oba ayinza okulisibuza ebigere naye kirungi yavuddeyo nga atambulira tuli naye wano olunaku olwaleero nga njagala kukubiriza abantu be Rubaga gwe walabyeko ye mwana. Amina. Gwe walabyeko ye mwana. Essaawa eno aboogera bangi naye okwogera si kwe kusinga. Ate muve ku malindirizi. Muve ku bantu abajja okubagezeserezaako. Omusajja akoze aba booda abazifunye bazifunye. Abekikomando bizinensi zammwe lwakutanguka lwa COVID naye ng'amaanyi yali agabataddemu abakutte ku nkalu muzikutteko abavubuka abamwenyumirizaamu gye muli naye kibindi temulina boogerezi temulina mpewo wemusobola kuvaayo kwogera byabakoledde naye nga abibakoledde ali wamu nammwe nafaano kutoka ntoka agira n'atuweeweeta weeweeta kati olaba aweeweeta ggwe owenkwe Ya tebali, haba murunda. Nze ndi muronzi, sewa wa constituency. Hini yeti ya tuoli wankwe. Asiri, atatia. Atengo kuba chibuka. Chibuka sinamu. Kati kuba chibuka, katoa abera shuwa. Watu wenja urane chibuka, neru inamusanga kwe mwemu. Nemuka yapa. Because he's a gentleman. Yewa akusanga. Yewa akusanga. Waliwe mera sendi jateka watu wa ukanye. Kati so abantu uliriza abantu ba Rubaga South seni banange wankuru kuku Rubaga yena yena abana jana nkumbi abantu mu Rubaga South abantu be kabowa ewaffe genzalwa abantu ba Weraga Road shote Jacobwa abantu bo mu makaga doweri rubuzibwa omugenzi kitanga abali awe kabowa ku mabanda mwena Omusajja tumulabira nga dda. Ne nakwezo mukuru wange Fred Serugunda yafa. Era mama esereda lubuzibwa kubagiza nnyo mutabani wo mukuru wange atenga yasikira taata awo. So abera taata wange kitalo nnyo twamuzike kamunye juice ne kuzika kwali kwa scientific bantu batumbwazi kasawa mukaka. Mbakubiriza mwenna mwenna abaana abaliyo baganda bange mwenna. Kato mumulabira nga ddala. Okay. Kato rubama. Honorable,
that is Bente Bwendi. Na ye nino mkisa mnene nye abantu berubaga mwebale nye mwebale dara kubanti mwanya niliza ulungi wento nga nyingi de mkonstituensi. It was very good. Era natandise kati okutambula parishes zaffe nga tukola ebyaffe byemumanyi obulungi waliwo ebyaffe byetukola nga tuyingidde mu parishes era enkya ajja kubeera e Busega mu kibumbiro eyo mpola mpola n'amaka g'abantu ge bengenda okukyala kukyalira n'abavubuka abanga ab'omu ghetto n'abantu abalala b'omu kibumbiro eyo abavubuka abanga ab'okyama amataffaali naye nga byonna byonna birungi kasuku nze nina ekintu waliwo abantu balinganga munana mu ati besaagala kwogerako Andrew Ben Kibuuka sente ze nasooka okufuna mu ati ne zinsima mu ati nti ati alimu sente yazimba yali mtolo musanvu n'ekitundu yazimba nga nina emyaka nga abiri ndowooza kati ekizibu kyetuwagere ne tufuna era ssebo Beni twagala okwetonda tujagala nnyo okwetonda on behalf of the artist baartist abazze nga baartist bato naye nga bamanyira abantu abakulu ebintu bino ebyokubeera nga tuwa baartist ekitiibwa tebitandise kaakati byatandika dda tebiri wano wokka biine Hollywood gyebiri toyinza kubeera ng'oli director Tyler Perry okyali muto n'ogenda wa Smart Spike Lee oyo omusajja omuwandiisi wa filimu olaba abasajja abawandiisi ba filimu ab'omutawaana abadde mu America nojja n'obamanyiira tekisoboka ati alinganga kati kaliire olido gwebadduka ba athletics gwe tudduka buli omu ajja n'akwata okuva mu 1953 tuyina n'omuntu ensi eneena gwetemanyi nti yali w'amaanyi yatandika baartisti bano yatandika commercial art bamuyita John Katende ng'ali e Buddo mu senior secondary school najja n'atuvumbira ne artisti omulala gwe bayita Christopher Mchibi mu 60s kati abasajja abo bazze nga balwanira art bwe twatuuka mu 70s awo Beni n'agenda ekyambogo eyo ogenda ekyambogo n'asoma n'amaliriza okusoma naye ekyambogo waliwo omuzannyo gwe baazanya baweeta kinsmen and kinswomen yasanya n'abakazi beerugaze eyo abo mu 80s ba Christopher ne bakwata akati bagundi oli ng'amaze okudduka ne bakawa ba Beni babeni nayo bajja ne bazanya babeera ba mutawaana 80s awo wonna wonna 90s ndiwulira ani awo ne bakola emizanyo gya mutawaana nnyo ffe twali mu black panu nga tuli baana bato tuli 25 26 24 kubanze nayingira ndi 16 kakati ne bajja naffe ne batuwa kati nga tuva mu black panu sendi yali director w'emitoozi twagala okutandika Diamond Ensemble mwaka chogwo 1982 kwa 92 na ninge ku university bena yingira bya machiwa entry bya fe ebya rozi mbo anbo wanga tfele wo mugongo kakati f bena uli la uli John nga atabuse ngali nganga alike mindi byanywedde ne mukubire simu nemugamba John ekikuvumia baartisti banno kiki gwoba owulira ng'oyagala kuvuma genda ovume minisita kubaffe tukirina obuzibu mweno field era Beni alina obuzibu mweno field kuba nja kubanyonnyola byonna ebya federation yajja etya tuzze tutya okuba federation weri kakati Beni John nemugambako nti sebolekerawo okuvuma Beni ekikuvumia taatawo kiki kyekigambo kye nnakozesa nti kato oba programu ogibaddeko nti ani asoose okuvuma munne n'agamba Beni awulidde obusungu
nga muzukuru wa mumanyira muvuma mugamba nti yabbye abantu abatuuliza njagala mumanye Beni si mwavu Beni asula galuga e galuga wafu asula yo mwavu ne John ekintu kyagera naateekawo ekitali kituufu nti abantu abasajja abakadde abadde mu field yenu banaku batunda bati sitini bagera ne babatunde wa president Museveni na wiranga boogera ku kikapu mbwa kasajja katambula ne kikapu kakola ki omusajja oyo Ben muyigirize nnyonyo okusinga ne bati sitya bala bonayo bamanyi fena okuzanya tuwaliwo Ben gwatatendese ate bwe tugamba okuzanya okuwandiika okukola ky'okudiskasinga ebintu ate waliwo ne karakita endala ey'amaanyi ffe mu ati tetuli bangi batisiti tuli batono naye omuntu atuyiirawo omubiri buli kase kati nze mbadde mulwadde emyezi ena ku kitanda naye nga Beni abeera ajja okundabira ate kusigusose babadde bajjanga ne bansibasibanga mu bintu byange ebya politics eyo Beni nga atuyiirawo omubiri abantu bafiirwa abantu wano abantu bakola batya nga tebalina kyonna kyonna kyakukola Beni n'abayiirawo ki omubiri yatwagala nnyo naye era abantu baawulidde bubi paka John we namugamba toddamu kukola bintu ebyo tobiddamu nkwegayire tobiddamu nagenda okuwulira nga alalanduse akutte ne Maria mu ndagiri avuma omukazi gwe yazaalamu omwana amuvume ebintu bya ati ebyekisiru bano abantu tebage be bannannyini ati aliko bannannyini ye nga bwona ogende Hollywood tosobola genda Hollywood n'omala gafubutuka bufubutu seeri kujja kumuggyamu eno y'ensonga federation bwe twagikola twagamba twalina Jackson Ndawula agenda kuwaayo ITI International Theatre Institute agenda kujiwaayo mukyala kawa agikwate ne tugamba niye wano tulina okubaawo ne bodde ekwata ebitongole byonna bya performing arts nga agenda zaffe ziringanga ssatu agenda esooka ku kugata artist bonna agenda eyokubiri kwe kulaba tufuna ministry entuufu mwe tugwa kubanga akati olaba amateeka gajja agajjidde mu ministry ya information artist balina works ziri ministry ya education artist balina works ziri ministry ya culture kati ngatwaga tufune ministry yaffe yetongodde creative arts industry ne culture oba creative arts industry ne social development natugaseeko bwetutyo tetutandika association yeye tugamba tujiwandiisa nga association zezijja okwewandiisa kati obuzibu bwa John bwe tulabayitanga mu bintu ebyo bombi ne mukama we abe mukimbi nga tebaagala kujja mu associations nze ne mbagamba nze nja kukola eyaba director nja kugezaako kukola eyaba director abaana bo ba akita ne baani bantu kole kati tuyinawo Uganda Theatrical Association eyekwatagana ne theater ne theatrical performance zonna n'aba music ntubagana nama mugende mukole eyammwe ebakola uma n'aba dance ntubagana mukole eyammwe bali amuntu mugamba gwekola eyabakyala Uganda Female Performers Association nawe kole eyo tujja mulundi gumu tukoleka bodo wale tukole federation nga twaga tukole federation nga yefuga performing arts mu Uganda era ne basisinkana President Museveni n'agamba agenda kutuzimbira center ya miliyoni 8 era center ezo President Museveni yazireeta yayita bakibuuka abo kakati mukuba makati ne tufuna ba promoter nabo ne bateekawo ebyabo kuba federation ne ba promoter mwe bali kati mukutambula okwo kutubadde tutambula newabaawo abagezi be NRM nabo ne bayukola Uganda Culture Forum ragadi kati nebayita federation nebagamba federation twagala nawe tukole mu kino ekintu namwe muyingire mukiyingiremu kakati Ben tayagala kulwanagana na ki
Ayaya gala tufune ambulera elinganga National Council of Sports. Yetusobola okufuna mwelimu ba commissioner ina mu bachibachi. Arts Council. Na je twagala tukolechi tufune tutambuze. Nebali abafola nabonga betu nulira nti walwe bibina bya unions zaga nazo kola union yaba artist. Na wabale begate ku unions ziki zili edala. So nga tubadde mu lutalo bwerutyo. Niye ekizibu cha kusazamu kwa katono nsome message eno kuva mu Andrew Benon Kiboka. Ampereza message na gamba. Nze na matiza Rose Mbowa okutwala ba artist e Makerere eranga ne mpapula ezibatwala nze na tekanga ko omukono kitufu na gamba ekirala eranze na kulembera olutalo lwa copyright nga mpita mu federation ne executive yang ere teka neri era weriri federation era copyright weri njagala omuntu yenanga tanavayo kuvuma ndu Benon Kiboka na yatu bulire yoko kuchicha akoledde ati kati era sebo mukama wangu chovola bafu abantu bamu Christopher Mchivi boss oli bulungi nje bulungi Christopher Mchivi Andrew Benon Kiboka omugavendugwa ye foundation ya art yono modern art gwetula bakati olwalero Kiboka ngali ne munne Ssenkubuge bebaleta kibaita ugama commercial art tuzanya katemba nenga tumuzanyira ku best sint artist asobola okweyimiriza nga ayimirira ku art art wedda ba Jack Ssekajugu gwe bazanyanga bazanyiranga na bwerere ati bafuna na sente mu art olwensonga eyo mwami John yayogera ebigambo bingi tebyansanyula ate buli lwajira bwati afuna obuzibu alinga ng'omwana abana abakola riot ku ssomero nga buli kaseera bagamba abasomesa batulemeseza naye nga agudde ebibuuzo abigwa ate najja n'agamba essomero eribadde libi naye ate mu ssomero erebbi nga mulimu products endala nga mulimu abayisi kakati mwenchine semeo lafe elia ati. Mwini mwa bayise. Eda ina no mfubuka wa mwala. Mfubuka wa yutuwa itegeka bintu bya okulo nda ati. Na yaga era atabangule tabangule. Wakula mkanubo. Nibe gata niba wasajia wo. Niba kula kula chidi. Niba kula kula chidi. Niba tule mesa lemesa. Bale baga tule mesa. Nia kati kisele chiche. Bale baga okulo mesa. Okulo nda akachiko. Akakulira theater mu Uganda. Akakulira theatrical performances mu Uganda na buli kimu kyonna. Ne tuba flowing out ne tulonda. Era kachiko wekali. Era president wafu bamuyita Chris Ruaga. Ye president wafu. Era yafuga Andrew Benon Kiboka. Ye mukama we Chris Ruaga mu art. Mu mugundi ya drama. Kakati. Omukuru ono azenga ye pressinga okulaba nti akutukole na ye bintu. Nenga tufukira abazibu kati bulukase mwami John Sigawa nga tufukira abazibu ati atufukira abazibu ntitayagala tukolagane fenna bulwe tugezaako okweyunga ne tubeera awamu nga afuna akabondo kabantu nga abafula kati kubanjagala okuba we example twina argument je twa arguinga nga stand up comedy twagala ebere neyo mu part of the domains ezili mu drama nabagamba nedda ba stand up comedians balala nyo big gene bichi netani ko kufuna lift wakati wabazanya emizanyo yo ku stage emiwanvu ne comedy era tetwagala na sagala kuchikulimba tetwagala na era tetukolagana bona bagenda bakola obukulembeze ba parafe netukola era netujja mu film kubanga filimu ezisinga ano fena tuzanyanga ko fictitious film tuzanya drama films ziguzigwa mukati kaki ka drama era nabe na bajana babitabula ne bikwa ne tetukiriza kuba eno mu drama tuliyo basajja bakulu tuliyo abantu baamaanyi abaliyo tubadde mu field ebanga dene ate genie afite twagala ife ebulire mu bantu balala so John Ewe nebe na edi biayo gede, butu bade. Part and parcel wa history wafe.
naye agenda kumaliriza bubi bwata avemu malala na lwepanko nza abantu bagenda ne banemba gamba atuli kubati valao tugenda okwawukana Afrida ya mwini. Nempita abe mchibi. Nemugamba abe. Ebi intubye e principles of feza tugata. Tuwazi vako da. Olopo mkwano gwari mguamanyi nyo. Ugwabe mchibi ne joni sega. Wangataba sora kuhuli liza. Nzine ngamba ashirafu. Ningamba nabantu bangaba da ya mwini nsembo. Wanukubati vale tuveo. Ningamba sisne sister wange. Mariam. Nemugamba Mariam. Ekubele liyokute ne joni, utigenda kumaliriza likubise. Ate time ya kutuka, ate nga avumagu. Kati uchuli le echiriwo. Ni ate fe, late tugenda kulekera kubanga fe, ati webulamubwa fe. Kati tundo uweza mubintu binene, echintu cha bintu binene, bituro uweza mokusoke ya dela, eno inda sosogola kukula. Yana chigamba Ben. Wabajuba yugu miza nyo Ben. Kabili kasera baga abajewa federation bajijewo. Elanga bo gerebi ntwebili no sense kebi. Elida abajua ndi sawa. Wako anemu soka nembuza. Fufa abajua ndi sawa. Efugo mpira mu Uganda. Jeba wandisa federation ya fede jeba wandisa fufa. Ebibinewe biku watakuba bankers kubachibachibachi. Babi wandisa, buli professional inebizibu byayo. So inebizibu byayo, inebizibu byayo, teja inebileta. Inebi kanyugao. Inebi kanyugao mbantu, inebi fula public. Ok. Edache chintu chena gamba John, kufula bintu bino kubira public. Buli industry, eba inebi ama byayo. Katukwe bia ama byafo, obisindi kila audience, ebitegele. Kwa namubuza, ukasuku yaliwo. Tiyakati ya hapo, umaro kuogela voti, katilima pitegele bagenda kukona voti. Nye nyingi mbanga saga la kuluoza bubi. Joni, omtuwe uguwanga, tuguwane noneka, aliku drama stunt. Nakati kutu discussing kuhani. Nye gala kuwe yungela kubela popula. Katukendeko, wana lepo katolu wama, katukendeko mbulangu waba kamba fewe. Tuko mawo, tukendeko tuyongela yone mbozi nawe. Otunyonyore mu, ebimu ku bintu sende bya allergies and then otunyonyole by the way sagala garment sende bya allergies no ebintu ebitufu sende bya yogedde kubanga allergies oba linganga akongera goba sende bya yogedde bitufu byonna obera yes obera omuganda chaita manka tabu obera umakatinga tomanyi wajolaga but these are these things are true. They happen. History, I've got it. At least can't be money. The whole thing. No audience here for money. Ku 90.4 Dembe FM Omziki Nebikuzimba. Katugenda kwa mbulangu waka betuko mawo. Tugenda kuba tuchega ya gayamu. Kunsonge zigeda maso wano. Atina tutunulide. What should be done in this instance? Because this is one of your own walking away. What should be done? 90.4 Dembe FM wa muziki Nebi Kuzimba. Okay. Jenkins, ngenda kujia koko. This phone is blacking out. I'm going to go to the next one. Yakulimbye. Wagamba wasengu kawadda mu kalina keyo. Kasu.
Anko Kato, sembe lako wanovoti. Soroku kwa achila wano. Teka kichu ama guli. Lita ama guli. Sawa makaga ziwezo. Sawa. Maru teka yo, makula mention ya maru. Malga. Malga. Malga Laga. After that, Baka Bulindi Nemutuzo called at leaders and get a Google, Nichibuka Yalimu. Labeled all the other domains from the other sectors came. So our natural cultural forum we attend the rich, the vibrant and Jolaba. We've got 31 domains is represented across the world more art sectors. Forum Yalimu in the younger band to video. Rabbi, here wants to say. Kuba band to video by Jolaba for 13 years. Kuba! And yet it's there in the cultural policy. So we formed this play. Forum. Kuba is a material and a galigazi. Sigamba bino mbusi mani wakambe vya sita. Halo. Kulina kulina kusala. Kufunga nyesi kuta. Kulina kulina le. Kufunga nyesi kuta. Yewe mbusi. Hona le bomu walo ya lagawa. Ye gundi yani? Ate gundi. Papa da papa da ba. Agamba che? Ya marubuzo. Gade gasigadeyo. Gasigadeyo ni atovuma agamba bantu tipiyo ti ate sakina sibuka kasitisa. Ani oye. Kez. Bye-bye. What would I'm going to do with you, Moko, Mobili? Okay. Let's send him a plane. Oh, yeah, I can't even buy a degree. I think Shahid, I'm graduating in a new, this very recently. Together. 90.4 Dembe FM o muziki Nebikuzimba. Akaimba kavila dala mu Diamond Production. Hey, wakatoro wa mchala wa mwitani yoyo? Happy Jazzy. Walu wa mchalo ori, owa mchivina achari yoyo.
mwalo yu atelo kumpeleza ne ku WhatsApp wajia kukona yu wanurumu. Mwalo mwalo mtoto toto. Kujia kewe na mu WhatsApp zosebo. Flavia. Flavia, achari yo. Mkubila kubila. Mtonde yo geri zako mkasa sigo kwe mbozi za. Naesa wene kutusi wako banafe aba Malga Laga. Yes, eranga aba tuuliri zaba runji ku 90.4 Dembe FM talk and talk show. Njaka loku bata gezanti. Malga Laga. Che chokunywa echo mulembe. Kwa kama, echigendo kuzamu endasi. Chiwo nye nyonta, atenga kwa chuo mubili gu. Migase mirara. Kwa kama bonywa Malga Laga aba tuuliri za. Azuku semiswa kwamba gwamba no ulire chenja ulu arenga chikoleddwa mu butonde bwenyini temuli bidala bigattibwamu tonywa chemical tonywa chi gwenywa Malga Laga era bwogenda mu bala bubana banga mabala bagafe bagaguddewo gwesaba chikole chitu chimwalingira mu bala bwote ngosaba Malga Laga mu supermarket wa maduka go naga akabetolode Malga Laga jali. Malga Laga, bubango ya galoba agent, ubo ya galoba kumanye bare kuliranya wali Malga Laga, osoboro kuba 0772-566-005. Malga Laga, akole baba nafe, aba Jane Joe, wholesalers, ngabasangiba wali Buddo. Njaga la kuongela kweba zaba Malga Laga, aba Jane Joe, wholesalers, bari New Winds, ateno umwezo, muna nwagandi, talk and talk show, ichidumuchi kubaburu unji, katubongere musenti. Uchilaba. So, tusanyukila nyaba. Badinga ba Hardware World. So, Jane Joe Wholesalers, Erudo. Abakozi mwendamwe bali kubanga mkola burunji. Sebo boss, MD CEO. We bali kutwesiga. No government, talk and talk show kujongere. Ate sponsorship omwezi omulala. Atenga watu subizanti omwaka gwonamu namba. Tugenda kubanga tuliburunji. Na inga Malga Laga baku government. Mama Mia. Okay. Ku Dembe FM ku chali machagona ku olwalero. Honorable Madden Saba obosenguke moddeko wano. Wano mwano yo wali awo. Tusolo kubeera nga tulabagana bulungi nnyo. Omwano yakuwe akatebe oddawo. Tusolo kubeera nga tuwuliziganya. Muntu zizayo ne Jenkins nga ina ebigambo bingi. Naye ebigambo bimuweddeko. Bangambye nsirike. Yeah? Bangambye nti leero nsirike. Nti tobaako kyoyogera leero. Ndeka kulimba Mukasa. Okay. Mukasa nali njagala kubuuza. Bwe nawuliranga abakyotala banoonya eggwanga. Mukasa kosi wa mwani mukiota muzee wa mukazi muzungu mukiota anti era muzungu ali muzungu nkuba nzijukira mukuze na runaka mingi ebintu era bo bagamba anti amanyi Jenkins balida nsoro kubayo ko nandi wa Jenkins ali kumanyi Weno kolayo. Kati simanyi company kikati jokulira nanga bwakolera mu BT watu yamba. Yamba nyo sponsoringa art. Yaba wanga yo. Yamba nyo. Yesigala ne bamujja mu sponsorship. Okay. Watu kola bubi. Bubi kubanga. Bali batu yali atuyamba nyo. Okay. Tuchagendera dala maso ne honorable Katoro Bwama ne mukuru Eddie Sendi. Omubiri gwo muguyiyewo baba tuuliza sagala tugamenti Ben tumuyiriddewo omubiri Ben ebikolwawe bebimuyirawo ki omubiri ate eranze kuno jagala kutwala kulabula eri ba artist mwenna abali mu ggwanga mulekerawo okumanyira abantu abakulu kino kulabula nolwenzi jja kuno wali omuvubuka omwo oba yekaye Wisdom Kaye. Yagera navuma Moses Matovu. Is that true? Yagenda unavuma Moses Matovu nti si gundi abaye yambula ni yambula sinanga Moses Matovu baye mbange dani bambala magomisi. Abantu they don't know who is Moses Matovu. They don't know. Namulabi avuma bebekuru bubinyi. Bavuma bebekuru bavuma ni bavuma ngakati ba artist.
era kugamba ekizibu kyaffe kye tulina kyovolaba nti n'amateeka olusinga agalagajje gatugobereko abantu abamu abeefuula ba artist mu kintu kino kubanga etteeka erimu bwe linajja ne ligamba nti license actor gy'asasula omwaka actor license gy'asasula omwaka ya 40,000 oba 50,000 tujja kufuna ba actor abali disciplined bananyini baakyo nebe tunaba tukola amateeka kubanga tujenda kuddamu tukola amateeka nera amateeka ge tugenda okukola galina okutugoberamu abayaye mu kino ekintu ekintu kibeere ne discipline kuba tosobola kubeera awo ng'ekintu nga mukikola naye nga muvuma ba legends bananyini kintu abakireeta singa tebaaliwo nammwe temwali baddewo waliyo ebintu ebiruma kaye yavuma ne sendi wano yamwokya waliyo ebintu ebiruma honorable kagambe yesu tulaba nze ndi kumpewo wano kaye agenda n'awaawala yesu tukkiriza buba babaddewo najja n'avuma peace mutuuzo peace mutuuzo ye minisita wamu peace mutuuzo yabogera mu kabineti okitegeera ate muliko omuvuma omuwemuddewe mudde omukozi ekozi eki okoze kugamba kintamiza industry eno ulaba na aba boda boda bali organize sibuli wa boda boda avayo na ayogera neno industry yawa buli muntu yena enafu butukana jja na ayagala ayogere how keri yo industry yinza kubera mu unga bagoons goons and fools and stupid imbeciles bafu butukayo nibajja ne bafuma buli kintu kyonna ne bafuma abasajja ababadde wabetiso mugugu emyaka kati nze gwe mbera honored era nze sisobola kubuuza kibuuka ne mugamba gwe kibuuka oli awo bikibikibiki no neewombeekako n'okufukamira njagala kufukamira is my dad in this industry he made me abasajja ba Christopher Mukibi baba backmaking za this industry abasajja batulina mu music ba Moses Matovu baamaanyi abantu bagenda oluusi ne bagenda ne bagamba mbu ojagala nnyo misa kisemakula kasera mba njogera ku misa kisemakula but one thing kye honoringa ku misa kisemakula ku honoringa bantu beyasanga mu industry naba wekitiibwa lulinze nalaba misa Moses Matovu yagenda ku papa zao ngana wendi wendi semakula aduke emisini ngalinga wago wagaya ntu wali wakutome dawo nagaya namujja ko gunda mugamu kama wange studio eriwali ngolaba omuntu omweto waze tuyina okweto waze batwagala bate tutubate tutwagala industry yafwe bwetu bwetu gamba galinganga majje tuyina ku respecting abantu bwetu sanzemu tuyina ku respecting abantu abakola ebintu ebirungi tuyina ku respecting aba director baffe tuyina ku respecting aba actor baffe tuyina ku respecting aba ba music director chovola bangachi kino ki industry kino apartment cha music kigwa bulikana ku kigwa aba composer bona baba vumavuma ne bavamu ba music director bona baba vumavuma ne bavamu aba bona ba silver cha gura ntaba cha wandika nyimba kati obuyimbi bwa baba nakayimba kamu ne kabera onga ke bayimba ekisoro che bayito omuntu olimba lwayimba baluyimba dda but problem eva kuchinti aba composing gundi mpia bari disrespected ne kitu ne bakivamu ne bakidukamu ngabola ba John byakole disrespecting naye for me because now the show seems to be about John no. And the disrespect she dished out I've been talking about disrespect of the whole of the people abali mu industry na bata respecting abantu fe industry ya fomta fanako chintu chilala industry ya art one principle ye jikola six sentence nothing it sentence is secondary ekijikola chiri kimu choka discipline mwami katoro bwama kila bulungi nyo okakalama shakarama mwaku wisto di mayanja abantu engeri gye bafunanga mu ebintu nga Winston ayiga besa ayiga cha back tugeza koko making up regular for Fouquet International nga byonna bitambulira ku kintu kimu respect kubanga ba artist bayina send they don't have money bali bayina sente za showbiz but the real money we are talking about real money in fact the richest artist mu Uganda betugamba these are the richest artists
John Katende National Baro ya bombi. Ninga Baptist. John Katende you are Ebonies. Yes, yeah. It's the richest. Uyinza kugata gata Baptist baba no jana ogamba nti ndese ka million ajja kusembera wa John Katende. Ninge chitu achimaze me miaka 5. Atecho nacho abadde kitambuliza ku respect. Kati question eriwo anko kato. Are you trying to say nti ekintu nebegabera mazima tegalina kwogerwako? Because for example in this case, if Sandy is older than me in this business, sina kwogera kyakoze kitufu oba kikyamu, because I have to respect him. It's true otekeddwa okwogerako ne Sandy abagambye ekikipinze Catholic Church ebbange ddene oyingira obukatuliki ngomanye principle zaabo ati aina ebimukola okufuka actor okubera wa amanyi oyina ebimukola, and one of the best principle eziriwo discipline agendera mu ne character yokwogera kati gwe kasuku mu ati tukwagala mu kubanga oyogera amazima naye era omanya amazima wogaletera. Director ali wali a directing omuzanyo. Fetu akubwange ngato kuleta byakisiru muri hasu. Ntarumba nakukube ngato mu mutwe no zimba akamonde bwekati. Bene olumu yali anzise. Twa ali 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 asinga omuzanyo. Twali no mvubuko mwa oba twali nensubu oba twali nani. Natuogera yogera eno tukwana kwana abo wala tuogera byekisiru nagamba stupid, who is that who is talking in my rehearsal when I'm rehearsing? I want everybody. Kumbe yali atu traininga okubera attentive ngo muntu oba okola ekintu oyina okiteka ku omutima gwo. Neka kati bati si baffe bano bonna bolaba discipline tebagirina. They don't want to rehearse, they don't want to write, they don't want to listen. Tebagala na kumanya nti ono muntu kyatukoledde kino kyamanyi. Bagala kwejubisa bwejubisa. Buli kaseera bagala kwejubisa, nebejubisa. Kanze kankubuwire, nze nasanga Ronald Mayinja. Ne mugamba Ronald Mayinja, tuwe Simba okuba bagenda kuwangula. Bivemu mangu. Kansome ku message yenu. Yenyini kunsonga yemu. Omwami bamuyita Robert Wamala Rumanyika, sebo webali kubira ngo bade Kongo uliriza, agambye nti unity is a fundamental principle if art is to move forward. Artists should treat each other with respect. Agree to disagree, but seniority ought to be accorded respect. Na agamba, tinaba Joel's Baba Shop wabakuli, tebava kutoka and talk show. Kati wado ya gala isa o Baba Shop. Neda sebo, kamese jikaka na mkamangu. Okay, na ye, wadu wanagambie, nti Socks John ze ya yogera koje, zirite ziri yo. Tia yogera mazima te ya gogera, comment ziza okay. It's okay, kamude mu. Na ntongo jari ya, ate Socks te ya zambala, chitufu beno ni ya zambala. Kamude mu. Ori ya liku stage. Na yambala abera mu character na yambala socks ezo na akwate chikapu na yambala coat yendala okay when you meet him on the street sababu wamsanga kutoto kabuso bwe yali ayambade very smart eri ebera kaundo eri bitebiga sa eri ebera stage costume ochitegedde bye bitibye wayogedde ku jenkins zikati ya kaundo kajidde mu awarumba it's okay tugeto fayo sabarumba kwa gamba engeri omuntu jayogere ensonga yesi ye nkulu okay ndi ori ya rumba nafura costume ya mwami Kibuuka ngechivumo ontegera bulungi ngenda kudamu omuntu omulala wano siri Joanna Ngozebwa siri member wa Federation of Performing Artists of Uganda na ye ndia kunyonyola kuchintu issue ne Karim Bravo na yayo gera ku issue limited yenu. Company ngenda kunyonyola nti federation teya registeringibwa
nga limited liability company. Awo John yayogezamu obutamanya. Ya registering as a company limited by guarantee. Nga chitegeza chiwebera limited by guarantee chitegeza. Erinaba members. Eraba members abo beba salawe bigenda mumaso. Bwebera limited liability company. Chiba chitegeza. Terinaba directors ibayo. Ngabu olaba kasuku media. Limited by shares. Wano. Limited by shares. Exactly. Ba shareholder. Ba shareholders inti. Ea kasuku. Ajirimu ye. Ne niko. Ne beautiful. Sichiwa. Ajirimu ye na mtabaniwe. Babiri. Bera salawa wa kuwatoa mugati guabwe. Nibagwe temera temera. Ogutari musango. Ogutari musango. Wewebaji yekule. So. Kansubile ne kasozi Francis nawe ndo uzankuzemu. Hapatu uliriza manyago yomulaba mmenya. Beba ntua bali ku Facebook. Na baba uliriza, rather bali ku YouTube. Kasuku live. Ba uliriza and babu uzebi buzo. Machaza abamu bavuma, abamu bajerega. Abamu balagobu tamanya. Nebo naba ntuba nafi. Tulimo kolechi. Obakiriza msusayate baba amu. Watona bomu ntua kuata kasuli. Nga musubu de wali nga murungi na muzika mutaka. Omu na domu na atada. Kakati ataba liya mmele. Usubu dote antipo naba naba na magizi. Waba ya batalina na abalina. Okay. Now, some of the issues that were raised here nga mutemuri iwo. Why doesn't Chibuka step down? Amidist, burichimu chiba mukoze. Kakati liya two things. Katana nuka mudemu. Katana nuka mudemu. Mwami kasuku. Ali ya roni wangambie. Nti. Chibuka ya Gambia, he is not going to come out to fight. Unless he's invited to. Fengatulo woza, atu uliriza, Fengatulo woza, nti Chibuka, President Federation Performing Artists of Uganda, should have initiated. Tiandiri nze muita, that is one. Two, Benadine yogera kone John Jenkins wariwo. Ngagamba nti Chibuka ku time jagamba nti bamukuba abamukoze bino byonna byonna. Why doesn't he step down? Na agenda ne waja leadership empya ye chibina. Era chenjagalo boza. Sendi of defended Chibuka na inom defendinga. Simu defendinga by the way, let me tell you. Chibuka teyere tanga kukubera president wa that federation. And I want us to futemuja kututisa tisa. This okay. Is what I have to tell you. Totemuja kutisa tisa batisti ba wano. Chibuka ya janga director. Watu ina baita director's guild. Ya mureta. Nga abatisti ba inechi ba inechi binacha ya bachita Utiga. Utiga ni bachijawo. Natukorechi binechi pia. Bachita Uganda Theatrical Association. Chibuka na jamu association yeyu. Nga director. But wali nga Chibuka achari ku pride a federation yeyo bajiterawo ne tugamba ne banange abamupira baina ekibogera abebigo baina ekibogera abagundi baina furache tufuna nafe ekitu ekyo kyogera performer wa Uganda abantu ne banonda Chibuka bali mu pride theater ne tugamba ne tugenda kuberawo tuti ntugamba tuina mchara ndawula principal judge asobola kutuwa amagezi tusobola kola naga nti musobola kola company jibaita ya guarantee jibayo geti katibati siniba nonda nene simba u abe mchibi niba msimba u basimba waba ntunga mukaga abavayo nibareta manya niba jamweli ya Chibuka ya gamba katichibuka guild ye gendo mukola chi omuleta guild ne mukola chi ne muleta nafuka nga director Chibuka tatuwe sibanga ku. No, fatuwa isiba kuchibuka ni tumuleta. Hakati kuchizibu cha John Segawa. Nti, wetu, kati ya ina kujira mba stage handi. Stage craft. Chibeba chabo. Aba zimba stage. Aba designing a stage kwa tuzanyira. Ahani. Mba zanyi. Kati wale wa mfubuka kurira gildi ya ba zanyi. Bamita Rubega yao. Rubega Idris ya kuira gundi ya bazanyi. Nani nesega ya tugamba producer. Anti kakati ba producer. Neba pulmawa producer jebali. Aberonda. Agende. Na association ya. Agende. Kati ya inakuwa kwa chibina cha kure mbeda. Inakuwa mwa association ya. Kati nzo manyi jenche nkola.
Nza ndi mu stage craft, ndi muzimbi wa stage. Josini sene John. Fetuli bakozi ba to designing ama stage. Kusiga langi ku stage. Kulabe ntebe wena atula. Seni ngo chogero sanyuse nyo. Sega botuka mbiyo kusiga vichi nga sega goyogera ko sanyuka bote. Mulungi nyo. Sega watugamba je director wa gundi wa weekly for you. President way association ya asiatic association ya Uganda. Ya weekly ya gundi ya Chris Patrico. Yeye ingia na barwaita ibamuleta. Kati wali wo no wa promotions wale no sembusi ya kuila masomero ebintu bili organized jona alima kuoga tukutu oganireno agenda mu bibine liba mulonda abana fetu agenze nalaba nga tubayo inzo butanonda kuba writer ne banswaza swaza nenda mu stage design and craft elagwe mulimu gwange kukola ma stage ku stage kukola kukoba aba bipande no wa bipande jari mu promotion zeri posters bibiki promotions ad marketing mebamuita ba mondaga yakone arts distribution okutunda emizanyo jaffe kati sembu sali mu education yalina no butabo nokola script bafuna script yo ngo jitwala nga baji printinga nga baji twala mu ministry of education wakatabo omuzanyo gwa bagalo guzanya kati ebintu je bilieri kati yo kujja kati beni je bamujja ne bamuleta kati naba music naba uma baleta nabani ne baleta kati yo malo kuleta ne batuwe ne balonda president wa federation bwewe te federation bwe kolachi kati echejin chichabera obulisera batula ne balonda kakati twai tugenda this time president wa federation yalagira a good association is on as the demo zero on day. Madame Nevaronda Chevola, Valetta Sophia Gombia. Sophia Gombia, Nasura Water, but the Valetta Johnny Bregundi. Catiman Betulonda Bebaleta Kataya Galakuba, Johnny Black, Tamuagala, Moyai Matovitegi, Rabba Kenzo, Akuba, Waiki Benda. Katinga yakute ku John Black abwabwa ngabo wago wado kurembeze mwe chibina kurembeze waumba hata mute so naye kati feri mu drama che tusinga okutwa kuteka mwe sira twaga tulonde abakulembeze abamanyi industry yaffe ababa deo chovola mama mu generation yabali balete Chris Ruwaga playwright yali mukayimbira ina experience ya miaka 2 ono muwanvu ali oyo bamundaga yazanya filimu anazanya ne mizanyo yes neka ti president wa federation etisanja chibacha kwa faso baba ne bisanja bimeka ate chisanja chiba how long kati boja mu constitution ya federation je bibili byana babikunnyonnyola tebajja kubikunnyonnyola ku mpewo and abawulize bagamba that this is a chintu chino obale bamujja ko aparimi kati mwe chintu chino obukizibu che mulina bangira mukasa mwagala ati tumufugire mu mpewo tetujja kumukola kwetu wafa tuine bizu ya katika suku kankuvuli tuine ekizibu ekinene nye cha URA but still never take a book zanya bayina okuba ne pin number obadde okimanyi obayo tokimanyi mbadde nkimanyi kakati fe bati siba fa abasinga tebalina na makampo tegaina pin number tin number neba tebalina na cent agenda ne bakola wali show ne bafuna mitwaro show yonna neva mi mitwaro amakumi aka abiri ne atenga batandike kibira tebagenda kisulawo kati ina secrets zetu kuuma mu ati nabola baba pilot nayo balina secrets zamu namba ba journalist muine byamu nete mujja kujanga mubiranda za ku radio kuno kutawanya mu buvuma buli kintu kyonna mubifude public federation ya fa ya artist tesi ya ba public federation ya fa si constituency ya Rubaga ntelina public good scrutiny it's for artists baba yagala kumanya ebili mu art yingira association tukubulire ajita tajiwomia saba tuveko katono kumulamwa tugendeko tuogereko ku kintu ekiri a bit more closer to your heart
besides art. Nga yensonga ya 2021. Na abantu ba Rubaga South. Oreda marobozi gavuddeyo. Ni ya abantu nga banja bakwesimbyeko. Buli omwaka ma constituency yo yennafu mbo bakusobola. Anti kakati nga batulonda tulonda mu February. Ojja kulaba banagenda ku drip. I don't talk. I walk the talk. And the action. And it's baga mat kakata jaitam. Kasuku go bad demana wange banga yun na nine chin chenarin yo get in a chicola. Techiva stevyang give your munda or many manyiko. Fieta ya fe chi yadawa. So, abantu be Rubaga South, gobaga ambachimu, balinde runaku. Choka. Era na rebo abu. Uchari wo? Etera njagala abantu be Rubaga, njagala chino bakitegeere. Na wangu ladda, na wangu ladda, dadda. Atebo bakimanyi. Maya wantu bagena ne batandika okumpoganira babera ndakawa babera babogeddeko. Nyenzi balinde lunaku. Ze sijja kuwagana munsi. Olinda kulayira bulayizi. Chokka, nera masuti ke suti ngeri genkoze kozemu katone na chusize suti. Oba tukweleze mujibu ke fashions. Jibu ke lirida. Tuina msajja afe jibu ke atutungire ebitenji wano. Asija kulayira mpitenji. I'm sorry. Sija kulayira mpitenji. Sija kulayira mu Nigeria. Moka society ze jibuke. Tunyela aja kuntu ngirena nge kupitenji. Bine byenge kupera pera mu ntambula mu bine bidi sante. Oita ita mu constituency woti. Banga bahebi kitenji te kiringa nga su te kina bugu. Kichukua bugu. Ate mikono mingi. Oja ku oja ku kutungira ebitenji nga abili. Hey. Ango kato. Makumi ya video libiamba. Ebi buli wiki oyamba ebi tenji musamu. So wiki satu vavi weddeyo. Yet ye banga picha alina deyo. Kwa gamba kato tumwera bide masuti. Agena kwa wabi tenji kati. Ta chenche chinko zecho. Uyamba jibu kewa. Misi tumadala. Emu musupporti. Wesi gama mbu njagala nye vitenji. Uyamba mungu. Ata inzo kumanga na emu wangizi wangu. Uyagadiza. Koma nye inze kama. Kostuwa inze ye kwa teka subi. Yani ye kwa teka subi. Na yomu sajia wana daka sibanti. Ya wangu la daka. Ya wakati inze. Nenza banda ye mungu Omanyika kankubu. Wakati singi na mula viajia. Beti kamia ajia. Ati singi ya wangule wangu. Nono msaji ono speaker wa wago ni wa KCC. Na yeta liyeyo. Wevajia muku baka lulu afuruma kaka kiru. Mwana wangu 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 mwana wangu
Kati ya mwuri ni ya mtimbi ya feri kuchi. Abuza mweri ya chakati ya mwuri mbugame mweri kuchi. Atenze lako kuuza ati mutawa ni ajidu kanyaburu unji. Msajia wali, nachwe chivuzoli, muhiti. Muhiti wa mbubuze. Msajia wali, muhiti. Fe business is a fetuwa sala wo, tulingangaba hindi. Ena, ne edio yu, alimu karakta yoru hindi. Nyo. Uwa, ugena no mulaba, agena na abela mumazi. Nga mukazi we ya galiko. Aha. Omwana we ya ya mazi. Eh. Nova kwekyo no labanga ebintu byonna kutte bulungi. I salute you for that. Thank you honorable. Omuntu anasirwala. Ya soka na leta abebweru ne bakuta. Soko we abomunda bakute bategeere banze. John yaona nyonga senditali woko olwo na bwavuruga muganda mwaona nyota liwo kubanga echo church mumanyiko you were friend ajakulwanira paka na yenga rubaga sauce nyuma nyonyo waliwo wanogo baita twesije Ronald agambi honorable kato ate aboli Ben Beira yemu mutadde wakubanga yemu kubasajja abamanyi okuyimiriza o stage art Aboli, ila tumutuwa muitada. Tila tumuagala, tugenda kwa. Na kuzimba stage. Yeah. Walu wa gami, angu kato njagala ompe omulimu ku TV ya fe. Wawula jengiriz. Olimu saja. Ne washofu na yoku baana manu. Wawa kuri yoku ompi. Awali mo ati ya, ba munuwa uwe milimu ku TV. Ila TV ya ngekula kwa artisti buka. Yes, kola telina mtoto. Neo lino inabali basajja bo babudala zake. Anti ogambya waba art. Akati abudala zake muchinjaji. Artist. Simutemi wa magumba abudala zake. Ogata kutakola. Sate makahuyu. Salawa no ya si aina wa cha salawa no wae. Ya kamala ate miaka 3 mweji. Ya jisukam. Kwa ya ingira kuwachi inji. Wiki lifti inji. Wiki lifti inji yo ya wandika huko botabo. Muandisi, yali muandisi, murungi nyo. Na bana bela bakola bintu ya ati. Banda bakuleba ati. Nureke sebo mami kasuku. Mekati Johnny Segawa, muna damu ne mwetu mula mumunye. Kuchi. Johnny Segawa. Ata fetuli ba gaga inabwa atuduka ko. Ananyini art yes. Akatoto kubanya ati. Nagara nkubulira kino nchikunchi kuddamu nga si kitidde namu. Artist ayinaba nanyini bayo. Nze. Nzo omukwaba abantu 10 abayimirizawo art wa Uganda. Nina TV, nina Diamond Ensemble, nina Diamonds Production. Nina Image Africa. Ne theater. Nina Royal Theater. Ekomao. Nina Ekomao. Ate ngena na kuzimbe ekibuga cha art. Enarumunye. Saa enarumunye. Wali yetaka. Ichibitu wetu wagara bia eka atano. Ujingire mkibuga cha art. Mbondo kondoe tulamuru. Meka toka kasenteka ea teroko. Kana mikakao oma. Katia. Mwazemwe bintuwe vyo nabyo na. Mwazolabo mwa nui. Aseti goro wakue. Kwa kasenteka ea teru wasemba kari ya di. Miaka. Kwa bale tuburangu. Kadicho ya galo ganti ya kaseleka ya chelo kekako zeyo vyo na. Kakendo kuzimba movie Nze kuhusi sina mtu kwenye fitina. Ate manyu wenko ma. Echo kubili ndi businessman wa arti. Manyu kutunda arti. Kati nze nabana banga abobola bana batabani banga. Tuina app bajita badirisha. Apo yeyo ya kutundira ko mizanyo. Ne kamili taba suwi. Ate dinya lidiye. Ya imba badirisha. Ye bobo imbe badirisha. Bo imba anti nyoko. Inyo. Ya imba kwa bawa nitefo.
Abo bajita badilisha. Bogenda kukulike mizanyo. Mizanyo jyo. Katugenda kujibula officially. Nenga kwe. Nenga denja yogeda ne Beni. Ampejidi klasiko. Hona ribo. Achoja kweta agasenga wakubwa ine mizanyo. Ya gamba ya guza bano bano mizanyo. Mizanyo jabo ya ajitunza NTV. Musubuzi wa art. Ne ay arongo semu nsasura. Mokolo sebo mokolo. Yatula gari city ya waba chivuka. Checha mleta. Ya vewa kanga zewa nukula gari city. Akulaga ya kuita. So is that the support? Is exploitation support? Ate exploitation yeti ya muka nyaka bei. Ye na ugama ti. Ateze bakanya zaba wa. Hey. Ate nechi dada. Mleke na mnye. Nechitukoze sa app zizimu. Ye vana. Nechitukoze sa binevi intu. Tuagala kwenu nula. By the way, ati mwakala mudi ya komili mudi. Ati alimudu taloro wa kwenu nula. Echa tukwe za zi TV, tukena kwa zi radio, tukwe zi site, tukwe wiki wiki. Tuagala kwenu nula. Kwa ati. Kwa afe tuasala wabizi za bantumala ba investinga. Mubi intubiela wakula angoye wakula anga. Tufe tuwazi sendeza, tuwazi teka mu ati. Kubana naba nani ya inzo kuogela ku app eno, uburunji. Ani project head. Ate kato uyo wali. Inze project head. Ape genda kugira ko dino. Eki njona cheto rera wanu echi gwawe nyinyo nyinyo. Araja agala bagende ko. Kazo ya jitani kera ya chiga. Kama wangu. Olokuba nti nkugambye nti app. App nene. Okitegera. Eriko African comedies, eriko African movies, eriko bichi bichi nene. Tukucha ina abantu bafobe tukyalinda nabo abali e Tanzania ne Kenya. Abo bayino kutuwa emizanyo. Jirokejigendeko. I wish you luck. Honorable Kato. Tucha buildinga gundi yeyo. Tujimaririze. Fefe jawa no ba artist. Botu bagaba balete mizanyo. Bave mbiyo kusaga. Balete mizanyo. Okona kwa wali. Katono. $5. No wango guzo mizanyo. No gula. Katensa sule jadi. Nzorule to omuzanyo. Ngompera waka hange. Ebe lewe tuja kubite sango. Ngoze. Tuja kubite sango ina product. Kwanga waluwe mizanyo zanyi jetajia. Kati wale bina Uganda bingi nyone bita qualifying. Kujia ku apu ya. They don't know what they are doing. They are doing stupid, Philip. They are doing stupid drama. Bako lebi ntutebili iyo. Bafu mtu kawadi. Yadela wananga tulabene industry. Shafiki Kaimana agenda ku apu. Kwa mateka nga agaragaji. Ya? Wada gaji? Shafiki Kaimana na mteka ku apu. Agoraji. Azanya bina Uganda. Wala mwena mwena mwza njubanga zanyanga kabaka. Hehehe, semo. Mbiye kura kule vinte vite tibi. Tebaina, they can be very good actors. Tebaina training. Tebali serious. So, yeah, no. Bainzo kuwa wali serious. Nenga cheba agaro kuzanya teba chimanyi. The desire exceeds the ability. Katinga tebaina director. Okufa kula ita. Bonaba fu. Ne, filimu ya we. Filimu ya we yo, yari nonji. Obwaka waka bwa. Bari wajito waka. Bwe bambula. Na ye ni na mfunye yo. Wajina bako. Ona rebo mfunye yo. Business idea. Okay. Ndoza Jenkins muwe yosho. Nga a interviewing and he might be a very good interview. Yetaga nanti ayizo kumaliza nga import improve interviewing zabi access to be. Kamaliza nga ba hosting ba mukubi. Nga buze ibuze byekisuru. Kadiga alama musajja. Ayafira mukazuwe miaka ange biye mabiga. Nanga nti na ye mukazi woyo enaku zino musula na yowa na che kibuzo chale simba musaji ya kafiru ya mukazi woyo ya kini nebata kuboni nizo fukangoli presenter wa Top TV ya interview ina naruru unji okakana nangu ya mkaba you lost you lost wasema chizi kwa kuba inzo kuba very good drama skit nga tujitu nga ye interviewer style ye na ye nga bia yogera nga bia kisitu gero kuba interview etandika baka regwa yo kubegwa kusetting abantu kali ya settings musajja kayima asoka najua introduction kati ono gwetulese basaba ne banyabo
Mubi fundu ukuru, mubi, taina kushitu chona. Agani agani, kasi, mubi babu no, wasaba kubati. Mungabia mubi. Ona agami, mungabu walio kubie ruwa amiti. Ruwa amiti, nari mkubie, nari mkubie baji. Na Uganda, na mwela vila nyo, mwela mkubela uwe mutiyo. Walo wano. Nakuba baji. Walo wana Karim Bravo agami, kato atuburi le Ruachi TV yeteri kubi na Uganda. TV yoteliko bina Uganda. Kulikuwe mizanyo. Echitekeza abantu TV bajira bila. Delabe uunza buwe uunza. B24 TV. Echitekeza bina Uganda. Kubange ebimu tebinyuma. For you or for the audience? Audience nanti ninoi kujitegele. Ya jitegele la. Katinze bonde tele kintu nga store nayo munyinyi nyinyi agiraba onakwenyenyera mutima twa bali baganda me na nyinyo bwe kibate kimunyumide abanabi bwe bakimirwa batia atinjagale jagale je jaba kayimbira je wabe mushibi nayo nayo filmwe za Mariam nazo nunji ne chance onda sento kuzigula basubira kuzigira gira bwerere eh kati Mariam yampa deyo movies ku bwerere sent Banga mama ya mutagaba cha bwere. Nanti era kuadia. John sika ya namba akulembeza nye nusu. Bumutufu. Bulamu bwe senti. Senti ya tunda art. Abantu abala basoma kukola mafactory. Kukola chiji ya soma art. Cha ino kutunda. Okay, walo wanagami nti ye kasori ya Jetstone. Kasuku gambira katonti nange njagala kuzanyo. Ba mwegate konkurenti ya. By the last time you were here, wali ononya abayimbi. Mm-hmm. Nemba kone benda kuwele za mwako mawa. COVID ya mkwata. Aba yi imbi abo buwampele za shuale kasukura kwaza isa agara kusua. Bali ba bofu. Isa agara kusua lila na henga bali betaga a lot of fun of beating. Bali ba bofu. Nga nene nyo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 ny
Waduwa wana kuingi de. Oyo msaji aleke kufuluga waka wafe. Nabote bayina byaka iwe bakolabili yao. Mugambo yo honare bonti is expired. Agambechi mutaina sente zigula waka content wafe. Mwana abantu wawe barekenga kutuna fuya kuhisa wa expired drama wawe. Mugambe nti zabioge de. Nze writer wa Bambula Kingdom. Javuluga. Eyo film sebo ya amanyi. Era katuta sora kola content ngoyo. Kati mwebale nyo yebale. Dala sija commenting ka film ye kubawa sinaba jidaba. Kera sinaba kuji commenting ka konti film ye mbi. Mm. But senga ya amanyi nyo senga buli nyombe gina. Era senga neba sitaba yo. Bata ambula mchibuka neba gaba. Weleza ja Bambula content. So let him not threaten me because of that film. This small film. For the children, messes of Gualaba Ostawano. Zakatol, Mamma, when Tambra Mungudo Banga, I generate to Tambra Nai to gain the call would not. Gatea in a Bambra, enough Bambra content, Nangan, Nalandan shock when the coma, Tambore. And I want to bank a car, since Okubans and means of a big in Yoku, ye. Et muri kintu chonna muletere abosko lwama muletere bali abona corona bo. The fact is what some movies are too bad chofola batetuita wo tumala ko lugero lwonanga lugero teruna cherugambi netwasiba mu luzungu tandiko kuogera nzungu chetuzetamanyi natandiko kuzanyisa filimu za masasi nga tutuina technology egakola. Funa ori afuna ka toy pistol kuma ba tu ate okube sasa olukuba no amu ba tu atende ba mane besiga ketchup mane mwesiga ketchup ada ketchup no ne mulunji makeup weziri de atende mwe kuba ketchup mfude famangu tukuleba ku show ugamba muno afe so twali bade tuzanya drama za fe mizanyo jafe jawa no. Ah, emyangu. Omusajja abadde si musanyufu. Ne ba atisatisa balala. Fetulimu future, tetukyanoonya future angayi. Waliwo abakuyiriddewo sebe ekibaketi. Bamuyita Masi Sama agambye, please tell him. Ako kategeba. Abasimogozi is the best program yes. On his TV. Bamuyita Masi Sama. Abasimogozi gyobeerako. Yeah. Neso katoi na chokola. Programu zo kumpi 90% ozirimu. Ate ila chenye gana so kenkulage. Mburi television station. Wakuba nanyini kino. Alibuwe. Nye na ye mwaliba demu mkupa bulikanaku. Agakani. Uwe nanyini. Siye nanyini. Mm. Kakati BBS katikira jivako maheka. Kufa kumachapa kwa uregulo. Bogenda ku Dream TV. Selwa da jivako. Super. Wagenda ku super sema timba kuva kubulango paka. Chiba kunyweza ekintu kyo. Kubanga gwe kasuku sikwesiga. Oja kujokola ku TV yange bantu bana kuwana mu emyaka ebiri ngogenda. Yabo ogenda no odi. Kizo tuli wanonga abasanyu bamweta. Ai mukaza tonja samira. Ola yito giwa gambia edi. Mukasa adiri binga kuba. No ratio is the same as the Sichabitians and the Muindi. Nkola Chinumi and Chigena Kuntu Aramas, Kubang and Naku Ben Numen Numanze, Katuaba Omalangenda Kuja Naku and Numanze Ka. Elijah of all of a Kasuku never to be Naku Siga Nena name Bereka. Nenda Bango, you could TV in number Lavacator, one moment when that take out. Go on as them when she was an inga, Chizemu Burungi. Kati wewa okubeeranga wewayo ruso otidde nnyo abantu omaliriza ng'erinnya lye atolisi. Ate atiira ddala ennaku zino. Ibrahimu Kete yatta erinnya lye. Atya. Ibrahimu Kete ate akyakola. Agenda okwetondera kano akawala akatoka isima Jazzy what? Lydia Jazzy. Jasmine kati ng'ayogedde kipya kyennyennye. Kati aliddayo n'ayimirira banamugamba atukola bubi nnyonnyo nze nalina kasuku. Watukola bubi nnyonnyo okubeera nga brandi ogyonoona yonoona oti. Omanyi emyaka gyoteekawo omubiri okukola erinnya lya kasuku. Ono mwana bikonde muri mu biki muri mu kula ki muri mu kula echali ku rafutaza omwana ya onarebo kato nga tumaliriza sebo ori ne jacket zijaba dalaga otaka the watch shadow said it twina kubera babiri twe kwata tuti mukasa tumweso nyiwe kati ori ne jaba dalaga waliwo mulonzi wo bamuyita Steven Ngobi sebo ya gambi nti send him my regards.
I will vote for him as I did because I stay in Lubaga South at Stella Najana Kumbi. Thank you, Mr. Ngovi. Yeah, but abantu boje bali hona rebo. Na akaruru kano kamanyi. Katoru wa mono okakana wote nono yeza dalakalu. Ati munange muzikakana kubanga bobango njagadde. Mm. Basi sobala kuwangula 100%. Era wali wabatanja gali da dala. Kati wali wali wono mulala agambye. Abantu bankwata na manyi magama tugenda mukuba mayinjoyo. Wali wono erinya manyi ko limuli ya Ronald agambye. Anko editero mwami kato is right. Kuparu magic. Ebi na Uganda ebimu. Bitu swaza na dalebia action. So, abatu uliriza olia agamba paru magic. Na yate waluono umulabi wayo umulala wano. Agamba antisechija. Mwami mwebe Santiago. Sebo webali kubanga kuulio uliriza. Agamba cha Santiago. Santiago wa musikala mubuomu. Umukubalu seke makubula. Fede tucha uliza kusaa Santiago ya ringa atu hita. Na mwite kwa wano mwite. Na ye umisaje yanga. Reassemble bagamba. Mwamu postponing. Kati wakubalu seke wa Malugalaga. Santiago. Ne Hardware World. Aotetuli nyawo. Hardware World. Kama kubile simu kuteke. Elane weekend yewe day. Yatuga mancha. Nja kuwa gana na mwenga sendi yako mieo. Nengamba. Mutabani woku wali akulaba sila alimu Amerika. Onteka mwoko diyo kudusheke. Haa, tofebu fi. Nari ya gato nune kuwa. Kuri le. Honarebo, oluseke waka subu tojia iluso gula. Adina ye honarebo nao yokela, naina wali mukumu. Obamala waka kubalu seke buwe batio. Sita bondi wamalaga mukubalu seke. Sikiriza kubipu wana jango, of course. Hey, ajando kutweka muka stana ruja kupiza bondi. Pizza bondi ya huwa. Mukasa tonye, mukasa. Ayo manu unu mukasa bani. Omuulila. Pizza bondi bali wano wansi ku nkuruma wano. Awali na cinema chewa. Awali direct. Hey. Makola pizza nunji nyonyonyo. Pizza zawe nunji nyonyonyo. Kadi bali bayo kutere kutuwa kupiza. Na yemu kasandozo uli ya wasetting ane pizza bondi. Na ye pizza zawe zon nunji. Edanze ntero kutumia yone ntu alida abana bangi nebali yako. Nebazi manjabu likasera daddy pizza. Neno mwami oli waliwo restaurant ndada jenja galo kurecommending ila honaribu. Atina dala guwabele wali kupali ya meti. Umanyi, bori ya mchifechi mwemele kutama. Mchitu. Umusaja yako ze restaurant. Achi indi. Eyo ndia wa mtu omye ka. Yon kwa ta trenda mwana wange. Misaji. Yes, wala siri ya. Ate kati misaji. Waluwa abata sora kujitila uo. Baitila uo. Ate. Fetuwe na kwee chandem. Machi indie. Wetu na kusanga. We mojio kusanganga. Mukiri zivuwa weta jemu agara ni monsanga kwee chandem. Wetu na batu funde kupapazi. Awa kwee chandem tukia kuweleza buweleza jia. Watu kia kuita. Watu kia kuita. Watu kia kuita. Watu kia kuita. Tukwebe tukua. Watu teke moru seke robo. Watu kia kuita. Ono mwana wa chiotala, ene chimu njagaza, bimu kuwebi. Saya gara mtu anjagaza kubabu bi. Kwanze principle chenje, nze chen korela, kukorela kubela bulunja. Atenga onziza mkubela obu bi. Ketugeda kusuka wao, onaku olwarero, Honorable Katoru Bwama, 2021 MP, Lubaga South, Mumulabi Langadala. Kambeko luseke ruenku teka molu na kuruwarero. Aja kunyumiza bana asisinka nanga mwau kana. Na yato luseke ntena duku wako nuradi. Raku wako nuradi mugumu nyo mwaka rusunde kuruwazi oti. Conrad yafuna accident inga muto. Hey. Kati wanu mjoyi inti wanu. Waba wa muruma. Okujira buwati. Hatali na temachima. Kati mkono gunu gufu nyurula buwati ogusika yomu nsawu. Oburumi omulaba angabunji na abuzayo. Kwa natuka ninjaka la keche tubatu njimia. Omusaji ya gena na ambuza ni heka toru wama.
sente obozi tekeshe wai ngabuluwa mbuluwa ngama njagala genda kulanji nga anabe nsawe ba ezibe mulimu obweta ano mulimu obwebi nenga buluwa ngala yagala genda mula chimbunga nengeri jinkwata munsho mwe ne muteme 15 nakama kozifiki noti ya ngazinyu de munzao oduza sora deja tunate Venga baga uri wako gwako. Chosuka ejirala. Ndi byasente. Mwana kwange yali konesura.